Hey, Nakachwa, ngamba gwe Nakachwa, nenda mukaawo. Nze tompita amannya ga kulumbe. Ye leero lwakumeka. Simanyi oluyita lwa mukaaga. Toddangamu okumpita Nakachwa. Nze Cynthia bye biki? Neeba n'abazunzi babwonoonye n'ebinnyanya ebitalina makulu katiraba mbo Cynthia John. Tomanyi na kumanya nti John ebintu bikozesebwa mu kaabuyonjo wabula baabawussa. Muwulire mbu John bikozesebwa mu kaabuyonjo. Tojja kunfeera baaba. Weesulise gundi tereera. Kanneesulike naye nga nsigadde nze Nasolo Nakayaga nga seepaatiiseeko binnyanya. Nze ngenda na kkanisa kusaba. Gwe nkumanyi oli musamize tosaba. Gwe atakimanyi nti n'amasomero nago masinzizo. Gatya. Abasamize muzze n'ebisoko. Tekisoboka. Eyo gye mukumira ebyoto n'obubaani? Ndeka tojja kunfeera. Tetuzze buzi naye twaliwo naye bannange. Kati Bayibuli musitula zaaki oba mufa gasitula. Kati oli awo tumanyi na kumanya nti n'ebyoto mwe biri mu Bayibuli. Genda osome ku Bikkulirwa 8 okuva ku 3 paka mu 5. Jangu tusomewo kati. Era gwe kennyini somawo. Ne malayika omulala najja n'ayimirira ku kyoto ng'alina ekyotozo ekya zaabu. N'aweebwa obubaani bungi. Komaawo. N'ebyoto byoyogeddeko mu Bayibuli mu ebiri. Kati ekyo kiriwa? Kyokka kino omusumba takisomesanga nako mu kkanisa. Waliwo Cow Radio. Entabiro y'amagezi okumanya n'okutegeera. Cow Radio? Sigimanyi era sigiwuliranga nako. Kuliko bakabona bali basomesa. Kuliko kabona Kayondo Lokumpagala oli asomesa. Wabula nzijukidde. Ewaffe waliyo akayumba akatono. Twebereremu tudde ku buwangwa bwaffe. Owaaye gwe atambula akasaayiriro. Kiki olina kyogoba oneekoona? Gwe atakimanyi nti ku nsi kuno tuli batume. Buli muntu ku nsi alina kyagoba. Ku nsi buli omu ali ku ssaawa yakanaayo kyani. Ye ogamba otya? Kazzi ggwe ani? Nze Nakachwa, muzzukulu wa Nsamba e Buwanda. Kitegeeza neddira Ngabi akabbiro Jjerengesa. Kali kutanda ne kakusula mu b'Engabi abasambaganyi. Awo nno nkutegedde. Olowooza sirina gye nva. Nange nze Nasolo. Nze ndi muzzukulu wa Namuguzi Erwadda. Namuguzi kyagaba tasaaga. Namuguzi atambula masajja. Namuguzi akaabira kasagga. Abaffe ogambye olina kyogoba. Ogoba ki? Anti ngenda ku leediyo yaffe eri gye nakugambako ku luli. Eno essaawa yakanaayo kyani. Asigala talaama. Kabona Wattonda, omutume Wattonda, Kabona Kayondo Kawumpuli, eyasalawo okutuzibula amaaso n'okulwanira obuwangwa bwe wamu n'obuwangwa bwaffe. Eno essaawa ye endagaane ey'omusomo gwe gunaatera okutandika. Naye abaffe kankubuuzeeko, Kabona wa mwoyo alabika akola kyamaanyi okukomya abantu ku buwangwa bwabwe. Ye afuniramu wa? Ani amusasula? Waliwo amusasula? Talina amusasula. Akolera bwa mwoyo bwe, anti obw'omwoyo gwe ogutudde mu ye bwe bulidda mu kifaananyi eky'olubeerera era bwe yagalire mu lubaale. Ky'ogamba Nakachwa, gwe ebbanga lino wadde tomanyi ku nsi tetulina kye tukungulako kwe tusaanye okusinziira okwetuukiriza. Nange ngenda kuliisa mwoyo gwange emmere yaagwo. Mbadde nsaba onneeyungeko tutuule wali Cow Radio nsobole ogikuweereza ku ssimu yo. Ate nina akasimu. Tutuule wali sooke tuwulire kubanga we tunaatambula okutuuka ewaka tuyinza okufuna ebitutataaganya. Cow Radio ekoze kyamaanyi nnyo okutuzibula amaaso n'okulwanira obuwangwa bwaffe. Naawe alina essimu yo ensangi zo ze tuyita smartphone kaweerezeeko munno kubanga eno y'enkuluze y'obuwangwa n'ennono obwa buli kika. Ekiseera kituuse, essaawa eweddeyo. Tukulindiridde tudde eka.
agulumizibwe nnyo mukama waffe Tonda atendezebwe nga wabenga ekitiibwa amawanga gonna gamusinzenga gamuvunnamirenga mubwagerwa nga bweyagereka ekyondo kibeerenga weewaawo era nga weewaawo era nga weewaawo era nga weewaawo. Nze kabona wa Tonda kabona kayondo kawumpuliru ku mpagala omusomesa ate era omujjukanya wammwe. Mwasiibye mutya ab'emikwano, mwasiibye mutya ab'eŋŋanda, abanywanyi. Nsuubira nti oyo atakuumira mpeera nannyini migereko gyaffe agerekera nze naawe, agerekera ebirina obulamu era n'ebitalina, mwenna akyabakuumye era mwenna akyabagabiridde. Yeebale nnyo, yeebalire ddala era nnyongera okubasabira n'omukisa gwa kitaffe ogwo gusinga okutegeera kwonna gubeere ku mmwe, gubakuume gubalabirire, gulemenga okubavaako emirembe era n'emirembe. Eno ye Kaawu Luleretu, eno yenze radio oba Luleretu y'enkuluze y'obuwangwa era n'ennono. Y'enkuluze mu bufunze oba abafumbekedde ebingi ate nga waninga ewatono. Essaawa nga bulijjo tutuuse mu zaamalya g'ekyemisana era buli lw'owulira akagoma, buli lw'owulira emireeretu, buli lw'owulira emikondeere omanya ti omwagalwa wammwe omujjukanya wammwe nsenvudde era we twogerera mmaze okuyingirawo. Katutandike. Tuli wakati era wansi w'omulamwa ekigambo maka era tuzze tukiraba, tuzze nno tusojjolimba mpola mpola okuviira ddala waggulu era bingi nnyo bye tulabye, bingi nnyo bye tuyize mu kigambo maka. Olwaleero tukola amaka ekitundu ekyokutaano, leero tetugenda kufuna mmere ya mwoyo wabula tugenda butereevu. Leero tetugenda kufuna kyakuyiga ekyolunaku ekitono ekitabeera wakati oba wansi wa mulamu ogwo ogubeera kugenda mu maaso. Tugenda butereevu mu maaso n'omulamwa gwaffe. Mbategeezezza tugenze ku kitundu ekyokutaano mu kigambo maka, nabategeeza nti yadde mwalimu obutundu 21 naye tuyinza okubisaamu emisomo 6 bwe mba ndaba mu bufunze. Buli musomo mukimanyi gubeera muwanvu okumala essaawa 1 dakiika 4 oba ku ssaawa 2 okuggwerayo ddala. Omutwe gwa leero gugamba akato akatono wakati w'omutwe omunene. Gwe atandise leero okuwuliza Luleretu eno. Ekigambo maka tuzze tukitegeera nti amaka gayinza okubeera amakkalizo, gayinza okubeera amakambwe, gayinza okubeera amakangavuzi, gayinza okubeera amakambuzi, kyokka ate gayinza okufuula oba okufuukira amakakaalukanyi ne gakkakaalukanya. Kyokka era twakitegeera nti gayinza era si gayinza buyinza wabula era ekigambo maka kitegeeza oba kiyinza okutegeeza amakanda. Awo w'okubya amakanda, awo w'osinziira okutendereza n'okulalamira ddunda kibaawo lugaba wa byonna. Munnange ago maka era tujja tubiraba ensangi oba mu bitendera egiwera oba mu ngeri ez'enjawulo mu nnaku zaffe ez'obulamu obwa bulijjo. Oli n'akulinza mu makaago, mubadde n'appointment, mwina gye mulaga, gwe wenyini omugaa nti obwedda onkandaalirizza, obwedda ndi wano nkandaaliridde wano. So nno oyinza okukandaalirira mu kkubo, naye ebiseera ebisinga ebigambo ebimu tubikozesa mu kifo ekikyamu. Omuntu akandaalirira waka. Awo wakuba amakanda kubanga ekigambo kukandaalirira kiva mu kigambo kukandaalirira maka oba makandaazo oba wokandaalidde. Ekigambo kukandaala, nkandaalidde wano, mwe kinywerera oba mwe kiggumirira. Olaba tulina akatutwa akagamba amakandabirwamu oba nedda. Ye ekituufu kiri nti amaka ago g'olina ndabirwamu kubanga bwe twamaze ne tukitegeera nti amaka bukulembeze. Ekitiibwa ky'obwattonzi, ekitiibwa ky'obutonzi, ekitiibwa ky'omutonzi, ekitiibwa ky'oyo Tonda kibonesebwa era kirabikira mu maka ago.
kubanga twategedde kakankamukamu ttondo mu mita emabega eyo twategeera nga yo yatudde mu bwattonda era yatula mu kitundu ekisajja. So bwe yadda mu kitundu eky'eggi eryo eryakuliramu ebiramu, awo ne tutegeera nti ate eggi libeera mu bamaama era nadda mu kitundu eky'abamaama, ekitegeeza nti mu maka tulinamu ekitundu ekya Ttonda ate mu maka tulinamu ekitundu ekya Katonda. Kubanga ekitundu ekya Katonda kitudde mu bamaama, ekitundu ekya Ttonda kitudde mu bwa musajja, kubanga gwe nannyini kuvaamu ttondo nga bwe gwali olubereberye. Kale nno maama olw'okuba nti tugamba nti yalimu obwa Katonda, lwaki obutonzi bwo okulawulibwako empagi zonna zetwalaba eri obwa Katonda n'omuntu tulabya ddala nga zonna ziggweera mu musajja, tulabya ddala nti zonna ziggweera mu kitonde ekikyala oba ziggweera mu bamaama. Bamaama abo bakatonda b'oku nsi. Waliyo n'omuyimbi omu yayimba nti omuzadde Katonda wa wano ku nsi, naye singa yatuyamba n'ayongera okuttaanya n'okwerula empenda n'atulaga nti maama Katonda wa wano ku nsi, taata atudde mu bwattonda. Amaka gano ndabirwamu, tekiriko nagamba nti ndabirwamu oba nedda, ndabirwamu yennyini ewedde emirimu. Kubanga tulaba nti obukulembeze bwonna bwe tuyitamu mu mulamu obw'ensi ku guno ku mwaliiro kwe tutudde ogwa Kitinda, bwe sooka weetegereze enteekateeka y'omutonzi eyali ennungi, gy'oyinza okugamba nti yali malidaadi, gy'oyinza okugamba nti yali very smart. Waliwo ebintu ebimu bye weegomba n'ogamba nti oba senga nalinze. Ti mu butuufu omutonzi yateekateeka ensi, mu njogera yo tugamba nti n'atula ne mukati ne yeewogoma. Buli kimu yakikola. Ebimu tebigenda kuddamu kubaawo newankubadde okuwulikikako nti ate takyayinza kuddamu kudda mu bwattondo, takyayinza kuddamu kukankamukamu ttondo nti ate ebiramu biddemu bibeewo ng'ate byabaawo dda. Wabula ekyo ekitundu ekyokwala n'okwaza ensi n'akirekera ffe. Kyova olaba nti omuntu kisolo, gwe olimu enkizo nti waggwereramu emyoyo giri 7 gye tuyita 7 chakras bwe bannaffe bali bamagulu meeru n'amawanga amalala, ffe ne tugamba nti wanywereramu obwa Ssewamala. Obwa Ssewamala obwo obunyweredde mu ggwe, obunyweredde mu munno, mu muganda wo, mu mwana wo, bwe bukufuula nti ggwe olimu ekitundu ky'obwa Katonda eky'enkizo okukira ku bitonde byonna ebirala ebizze bitondebwa mu nsi nga nammwe bwe mubimanyi. Omusajja senga okozesa ekifaananyi ekyo ku byamu n'okozesa ekifaananyi ekyo, omutonzi mwe yayimirira, bannange buli kimu kijja kutunyumira, bannange tujja kwegomba, n'agayitibwa amaka gaffe nga tegannafuuka na makka ga myoyo gagenda kunyuma nnyo. Nze abamu banywanyi bange bempangana nabo bagamba noga nti oba kabona yayitabuka n'omutwe, naye si kutabuka mutwe wabula kuba nategeera kigambo butonzi. Nategeera ensi eno okuteekebwateekebwa kwayo n'okujjula kwayo, era naawe bw'obulikeera ku makya n'obitegeera, era bigenda kwanguyira nnyo nnyo, era ojja kwesiimisa n'abalala. Mu ntandikwa ya byonna bwe biba bitandika, ogenda kujoogebwa, ogenda kunyoomebwa, ogenda kuvumibwa, ogenda kuyisibwamu amaaso. Naye nkugamba toggwamu ssuubi, gwaka si gwa kuzikira, tozikiza sseruganda, tozikiza naŋŋanda. Oyo akuli ku lusegere gwe gezaako mmuliisa, gezaako mubuulira ebigambo ebyo eby'amakulu eby'ettendo. Kyokola kijja kuba kinene nnyo okukomyawo oyo eyaseeseetuka okuva ku lutembe lw'abajjajjaabe. Bwe tosobola owulira otya nga mu bulamu obw'ensi wooli nga waliwo abeenyumiriza mu ggwe abagamba nti nze nava mu bulokole, nava mu busiraamu, nava mu bukatuliki lwa bigambo bya gundi, kubanga yabuulira ebigambo n'empulira nga binkwatako nnyo n'obujjajjange ne buŋŋamba nti oyo mutume yatumibwa. Nze ndi mutume. Era obujjajja nga bukyanzimba nga bukyanteekateeka, nze obujjajjange bwandaga n'okundaga nti bwe naamaliriza kino eddaala eriddako lijja kuba lya bwannabbi. Abaffe bwe tuba nga tukkiriza nti ensi yalimu bannabbi nakati nga mwebali, ani atayagala kubeerako nnabbi?
nange obujjajjange bwongere okunzimba olunaku lumu nange mbeere nabbi nga nsobola okulambika kubiriwo kubiriddawo ne kubyaliwo. Era nakati kyenkola nange ndi mu fumbiro oba ndinga keeke ndi mu oven ndi mu kufumbibwa bwe bajja ne baggulawoko ne bafumitamu oba kuuma oba kambe eyidde tennajja. So obujjajjange bugenda kukeera ku makya bugambe nti keeke ye tugifumbye eyidde. Genda owereze, genda okulembere, genda okole omulimu gwonna gw'ogenda okukola mu kifaananyi kyaffe era nga mmanyi nti n'obukuumi bajja kubunteekako. Sina bukuumi bwokka n'obugabirizi kubanga omulimu guno n'obugabirizi bwetaagisa kubanga ebitugyonyesa bingi. Ebyetaago bibeera bingi. Busobola okukeera ku makya nga jjajja antumye nti genda emitiiyana. Genda emitiiyana no kigambo kyava ku miti eyana. Emiti egyo egyali giyombagana egyali giriko obwomwoyo ne bagamba nti emiti eyana ne mukifuula emitiiyana. Naye bena tujja genda tubibajjukanya mpola. Genda e Masaka, genda e Kaliisizo Kooki. Nkubyamu akafaananyi nti jjajja akedde ku makya Dimansi namba ndi mukudde eno nzire eri ntuukiriza lugendo lwe, ntuukiriza bigambo bye. Olwaleero nina essuubi nti jjajja ajja kwongera okuteekawo obugabirizi. Luleereetu olwaleero nga n'abantu basaba amakula tebaleeta. Naye mmanyi nti ekiseera kigenda kutuuka jjajja ateekewo obugabirizi ng'esobola okuvayo omuntu omu agambe nti nze nsasudde emyezi 2. Omulimu gwa jjajja teguzibirwa kkubo. Ate bana ennyimba tujja tugamba nti taggulirwa ataggalirwa, wasanga waayita omulangira ataggalirwa, wasanga waayita. Jjajja nga yakutumye kukola mwana tutaggalirwa. Taggalirwa. Amaka ndabirwamu, ye ndabirwamu ewedde emirimu. Omusajja yenna nga munnange nga tuzzeeyo tubyada ku mirembe giri nga bakuwanga ku kibanja kitaawo we wasitanga akasiisira. Awo watandikiranga obulamu bwo paka lwe wafuna n'omubeezi. Naye njagala weetegereze omusajja nga maka ganaakunyumira gateekeretekere ku musingi ag'omutonzi bwe yateekateeka ensi eno yatudde mu bwattonda, atudde mu bwagguludde n'ali mu ggulumizo. Tunulayo olabe nti ye gatannazaala n'abaana be yasooka n'ateekateeka. Ye yennyini yasooka ne yeeteekateeka, kati naawe kitwale nawe wennyini sooka weeteeketeeke. Sooka mu nnyumba yo obeeko ebimu by'oteekawo ebyo ebigenda w'onaafunira mwana munno ebitagenda kumusikiriza, ate gamba nti ate ayagala kulaba terefayina, balinako obuzannyo abakyala bye balaba n'ebirala, ate agende wamulina ne kinavaamu kusoberayo. Sooka weeteeketeeke. Amaka gano g'otambuliramu manya nti otambulidde mu kifaananyi gwe omusajja otudde mu kifaananyi eky'obwattonda. Olina okubeera omukkakkamu, olina okubeera omulizi, olina okubeera ekyokulabirako eri abalala, eri amakaago, eri omukyala ng'omubeezi wo, ng'omuyambi wo, nga second in command eri ggwe n'eri ezzadde lyo. Kyokka n'eri emikwano, n'eri ekyalo, n'eri ensi. Kubanga otudde mu kifaananyi kya bwattonda, gwe nannyini kuvaamu ttondo. Ebyo beka bye bitulaga nti ddala kituufu amaka gano ndabirwamu, waliwo eyeerabira mu maka gaffe, obwa Katonda n'obwattonda bwerabira mu maka gaffe. Bw'otunula amaka entambuza gye gatambuzibwamu, bwe n'obeera ne mukyalawo ne mukkaanya ne mugamba nti kaakano tuzaaleyo omwana. Olaba n'omutonzi bwe yakeera ku makya naye n'agamba nti kanteeketeke abaana bange. Kaaka tuzaaleyo owookubiri, katuzaaleyo owookusatu, katutandikewo omulimu. Akano akayumba ke tusulamu katono tufunye kasente katuzimbeyo endala. Eyo si yensi, gwe bw'oba olaba obusiwe buteesiteesi bw'omutonzi bwe yateekateekamu ensi eno. Amaka ndabirwamu. Bw'oba obadde tokimanyi olwaleero kitegedde, waliwo eyeerabira, waliwo eyeemulisiza mu maka gammwe. Wabula buli lwe tuseeseetuka ne tutakola ebyo nga twesigama ku mpagi ez'embereberye, nga twesigama ku kitiibwa ky'omutonzi nga bwe yateekateeka ensi eno, tulemye okukwanaganya kubanga tulemye okutegeera ye ensi yabaawo etya.
bwe bayatandika na kizikiza gwe omusajja naye wasooka n'obeera mu kizikiza ng'oli bwa nnamunigina ng'olaba buli kimu kikuddugalidde obudde bukuddugalidde okomyewo okooye tonnafumba buli kimu kikwetaagisa n'ogaa nti bannange nze obudde bwanzirugalira era omusajja buli obeera nga tonnabeera na mubeezi ng'otudde ositaamulukuse mu makaago obwomu obwa nnamunigina kitegeeza okyali mu kizikiza. Lwaki era kizikiza? Kubanga n'abakulabanga omuntu mwana tubayinza okubeera abatono era ne bwokula n'oweza emyaka egy'obukadde naye nga towasanga ku mukazi basobola okulaba ng'ebigambo by'ovamu nnaku za lubeerera bya kivubuka kubanga enjogera ennyangu bagamba nti oyo yalema okukula kubanga omuntu akula maka bw'atakkibwako myoyo bw'atasobola kubeezaawo kulabirira mukyala kulabirira maka kulabirira zadde lyo kitegeeza oba obutonzi ky'osoose okukola kwe kubwegaana n'okubweggyako. Tukomewo ku ntembe z'abajjajjaffe tuweese oyo yatuteeka mu nsi eno ekitiibwa tukole ebigwanidde nga tumanyidde ddala nti buli lwe tusobya twonoona era tudibaga ekitiibwa kye waliwo buli lwe tukola obutuufu buli lwe tukola obutuukirivu twongera kusitula kitiibwa kye oyo yekka eyatutuma kubanga ku nsi tuli batume. Bw'oba omanyi nti oli mutume gezaako okulaba ng'obukalira ng'onywerera ng'oggumirira mu kitundu kye eky'obutume ng'omanyidde ddala nti waliwo eyakutuma era eyakutuma otambulira mu kifaananyi kye otambulira mu ngatto ze n'omanya nti ku nsi tuli bagenyi tukyaluka so bw'olimala okukyaluka bw'olidde eri eyakutuma ogenda kunnyonnyola ki wakola ebyalagirwa oba bwatuuka gye baakutuma ate weefuukulula. Nzijukira emyaka egy'obuvubuka nga twakavubuka ng'omwana omulenzi mukwano gw'ayinza okutuma eri akawala abamu nammwe byali bibatuuseeko njogereza akawala ako oba ntokotera akawala ako yaatiddeyo kubanga atya okuvumibwa kyokka bw'ogenda gwe okulumba akawala koleka kubuuza nti gwe toli musajja emyaka egyo bagamba ataatulaba oba ataakulaba yakugaya. Pawulo Kafeero omugenzi omulemirembe yagamba nti bannanga omulembe ogwo nti nga bampita pulinsi wano anti nange era nze pulinsi ndi musajja mulangira. Ogenda okwejjukiriza gwe batumye nyamba nambira akawala ako otuuseyo ate gwe ofuuse kirumira mpuyi bbiri oba weefuula mu kiti nga mbazzi gwe baatuma ate yafuuse omuganzi. Kakati naffe baatutuma ku nsi eno okutuukiriza ekitiibwa ky'omutonzi okukola ebyo. Twerabidde nti olunaku lumu tulinga katima ka ggaali bw'ovuga akagaali ko tomanya ogenda kulinnyira ku musumaali kaggwemu omukka. Twerabidde nti waliwo ajja okujja atuggyemu akatima ako guyise gugwemu naye eyakutuma gwampuliriza erawuliza kawululereetu ogenda kumunnyonnyola ki kubanga tukize tugaane ebyokunnyonnyola gyebiri ate bya buli muntu. Ebyokunnyonnyola mu maaso g'obwattonda tebiriiko nti gundi yeyampabya ekyo kinnemye bakibuuze kitange bakibuuze emmange bakibuuze mukyala wange ne bwe mubeera mu maka nga muli babiri buli omu agenda kulamulwa lulwe. Bino si byakusaala jjuma bino si byakugenda Mekka nti swala emu ey'Emekka esinga ez'e Buganda 1,000 nti oba osobola okugendera omuntu e-Mekka nedda. Buno obweyimirize bwa buli omu awo ffe twawukanira ku bannaffe. Gw'omu gw'oteekeddwa okwekolerako gw'oteekeddwa okukola ku lugendo lwo naye ng'osinzidde mu makaago agayimidde mu kifaananyi eky'omutonzi eyakutuma. Omuweesa ekitiibwa oba omujeeguludde oba omuweebudde. Omutonzi amazima abadde wa kisa akuwadde buli kimu
ye yakisa obulamu bwe n'ekitundu eky'obusajja oba ekitundu ekisajja ne kiwummula ne waddawo ekitundu ekikyala mpaka essaawa ya leero, wabula gwe omusajja olemeddwa okwewaayo olwa mukyalawo mu maka mw'oli. Olweyo okakasa amakaago gayimiridde mu ndabirwamu y'omutonzi mu busooka oba mu masooka g'ensi. Weekebere gwawuliriza kawululereeto. Ebintu bingi mu maka gaffe ebiyimiridde mu kifaananyi ekyo eky'omutonzi. Ekifaananyi ekyo ekibereberye. Twatondebwa mu kifaananyi kye, bwe tuba twatondebwa mu kifaananyi kye nga yateekateeka ensi awamu n'abaana be n'agamba nti katutonde omuntu mu kifaananyi kyaffe, ekitegeeza tulindabirwamu. Amaka gaffe ffenna agatugatta awamu nsi. Ku mwaliiro ki? Omwaliiro guno ogwa jjajjaffe Kitinda. Kakati ensi bw'emala okubeera amaka gaffe ate ne tufunayo amaka mu maka, ng'amaka mu maka ge tuzimba ne tuteekako obusolya n'ebirala. Kyokka olaba nti bwe twongera okwejeegulula, bwe twongera okumunyooma, bwe twongera okumuvuma, bwe twongera okumuvuula n'okukola byonna eby'ensonyi, ne bw'oba wagazimba nga wagazimbisa nkokoto, tekimugaana oyo ow'enkizo, oyo alina obuyinza obwenkomeredde okugisuula ku ttaka ne babuutikira ne muggwawo, okuleeta abatemu ne bagibatemuliramu. Mu ngeri yonna ebeesaanidde, kubanga ffe ne bwe tuneekuuma nga takuumye, nga tatuweerezza makuumi agamayambi amaanyi ago, tuba tumala biseera bya mu bulago. Ne bwe tunaalwala endwadde ez'enkanawa naye nga twasooka kwegaana ye, nga ffe tulowooza nti tuba babuyabuya nga bano abalina ssente. Bw'azifuna yasaba agaggawale, ssente azifunye naye agenda asabula bantu mpi. Gwe kankukube nkusasule. Mwanattu, ebyo byebimu ku byogenda okunyonyolela eri omutonzi nti n'ebyo mu maka gye watuula nga walina okwolesa ekifaananyi kyange ekirungi, n'ebyo nabikutuma. Kuno ku nsi tetusaanye kwegulumirizaako ddala wadde. Nazzi kuno mba ntambula ku kaalo neesanga omwami omu nga simumanyi naye tammanyi, nze nali nva byange nva ku ttale neenoonyeza ddagala kunaabako kubanga lyampeebwa mutonzi. Neesanga omwami omu yamugamba nti mwe muva ku nnyumba eyenyirira amatuligo nammwe, naga nti gwe tuzimba. Namubuuza yaani, nambulira omwami nannyiniyo yadde erinnya yali ngamba sijja kulyasanguza. Nanga nti naye bannange Katonda yawa omwami oli. Omwami oli mulungi, omwami oli muntu mulamu. Omwami oli abazimbi ne baba bazze wuwe, bw'awa ssente yinginiya abuuza n'abazimbi babasasudde, era singa abazimbi baba tebabasasudde kigobya yinginiya, kuba agamba nti abantu abo boolaba batandikibwako bamufuna mpola, naye gye yayita yeetikkanga minzaani ye mwanyi mu bulago, katulwalera alina zikalina. Gwe toyagala kwogerwako mu makago gy'otudde abajja okukola ewuwo, nga bavaawo n'ekifaananyi nti oyo olukola entuyo ziba tezinnakala ng'akusasula. So si waliwo atabanjibwa ne gavumenti bagibanja, nammwe mugira mubanja. Olwo lukujjukujju lwa kubba ekifaananyi kyolesa kya mutonzi. Amazima okakasa obwakatonda obwo obutudde mu ggwe, ekyo kye bwolesa kye baabutumira okukola mu nnyumba ey'omubiri mwe butudde. Tukole obutuufu, tukole obutuukirivu, tusitule ekitiibwa ky'omutonzi. Ensi ejja kutubeerera nnungi. Bw'oba tewafuna mukisa kumanya nteekateeka ya nsi eno yatandika etya era ezza ebeerawo etya, gwe geraageranyiza ku makaago. Ti mu butuufu amaka gange ng'omusajja yadde obusungu n'obukambwe bibeerawo, naye nteekeddwa okubeera omuwulize. Nteekeddwa okuwulira eri obuwulize bwange buteekeddwa okubeera eri omukyala era eri n'abaana bange.
senga si bwe gwali ng'omutonzi alina abaana be 7 kubanga twatula 7 nabagamba eriyo abakyala 7 amayambi 7 ne amakyala amayambi 7 twatula 7 kubanga byonna byasibibwa mu kigambo 7 omutonzi ng'abaana be bonna yabakwasa obwesige bonna yabaagala buli omu n'amuwa obuvunaanyizibwa era obuvunaanyizibwa obwo mwana ku mwana ne butuula mu ggwe kitegeeza ne bamaliriza nga obwasse bamala bonna butudde mu ggwe. So omwana ne bw'aba akoze ensobi eri kitaawe era omutonzi tajja kumugamba nti gwe nkusse gwe nkumazeewo wabula okwongera okumutuuza okumubuulirira n'okwongera okumulera kubanga omwana tava ku mugongo gwa mukadde we kugwa kumenyeka. Eweetaagisa akaggo n'okwata n'obonerezaamu so si kuba ku mutwe ng'akuba omusota n'okola ekigwanidde anti sula omuggono n'omwana waliwo ogwetaagisa okukwata ng'otereeza era ng'oluŋŋamya. Amaka gwawuliza kaawululereetu amaka ndabirwamu ewedde emirimu. Amaka ndabirwamu okuviira ddala mu masooka g'ensi. Omutonzi oyo kyetonda mu bwattonda wanga Sserubaale Eddunda Namugereka kibaawo. Yasalawo buke ne bukya buzibe ne buziba. Eyasalawo gwobeewo yakutuma ojje mu makaago n'akuwa n'obukulembeze omukulemberereko ekisolo muntu n'ensi eno n'ebiramu mu kifaananyi kye. Ekitegeeza byonna by'okola bibonesa era biraga mu bulambulukufu mu bwanjulukufu ekitiibwa ky'omutonzi. Nga bwe gwali olubereberye bwe guteekeddwa okuba na kaakano na bulijjo n'emirembe. Amaka ndabirwamu. Nsiriikirira mu bweto naye ndaba nga buli omu awo watudde afumiintirizaamu agamba bw'obadde otambuza amakaago ekituufu obadde ogatambuza mu kifaananyi ekyendabirwamu. Amakaago geerabirwamu, amakaago yali yasobola okugalifaalingako ng'ekyokuyigirako nti mubeere ng'amaka ga gundi, mubeere ng'abaana abakulira mu maka ga gundi. Era amakaago waliwo n'abasobola okukusindikira abawummuze wuwo nti bw'oba baana bano mwagala kuteekebwateekebwa mugende ewa kitammwe gundi, eyo bajja vaayo nga bateekeddwateekeddwa. Oba buli ajja mu makaago omwana yenna ajja mu makaago mu luwummula bwaddayo ewa mu maka ate agaabwe bagamba nti eyo taliddayo. Amakaago gakola kinene okutononera abaana era amakaago kye kisaakaate ky'okwonona n'abaana abalala ku kyalo. Amaka galina kwerabirwamu bwerabirwa. Oyo omusukkulumu mwe tulina okusinzira okumuwa ekitiibwa, mwe tulina okusinzira okumulalamira, mwe tulina okusinzira okumugulumiza n'okumwebazanga entakera buli lutakedde. Nze nabagamba nti buli lwossa omukka n'oyingiza lwakuba nti ebigambo biyinza okuba ebingi by'oyinza okwogera olunaku naye wandibadde nga buli lwossa n'oyingiza exhale and inhale wandibadde nga ogamba nti kitange neeyanzizza kubanga tolina kyomuwa ky'amaanyi n'okulekawo tokoze birungi eri abakoze ebirungi n'okukusinga naye nga nabo baavaawo. Naye okyalekeddwawo olw'ekigendererwa. Ekigendererwa ekyo wali weekubyeko mu kifo n'ogamba naye nze kigendererwa ki nze kabona kayondo kawumpuli ekindesezzaawo. Lubimbi ki olwo omutonzi lwalaba nga sinnalulima nteekeddwa okululima ndumalirize ndugguse. Weekube mu kifuba tuule ewuwo ku mukeeka ng'osseeka nti mukeeka n'okka ku mukeeka n'otuula n'ogamba nti mu butuufu kitange wantuma ku mwaliiro guno bingi bye sinnatuukiriza era mmanyi okyampaddeyo ekyanya n'akaseera nsobole okwetuukiriza, nsobole okukola ebikuweesa ekitiibwa, nsobole okwolesa ekifaananyi kyo n'ekitiibwa kyo. Byenkola bisobole okwerabirwamu obwakabaka bwe obutaliggwaawo ng'ensi bwe yali.
olubereberye bweteekeddwa okuba na kaakano na bulijjo n'emirembe oba gwe byokola byongera kuvumiriza nakulaga nsi nti teri Katonda, nakulaga nsi nti teri bwattonda. Oluzifuna ng'ogamba nti baga nti wabula Katonda yakuwa sente, Katonda tambanga ku ssente oba tunatambanga ku ssente, nzizange nzena zeepakasiza tombuulira n'ebyo. Tulabye abayimbi bangi aboogedde ebigambo ebifaananako bwe bityo. Nze sente zange Katonda si yazimpadde nze nzeepakasirizza. Ne wayita ebbanga ttono nnyo n'ayabika naggwa namu. Kubanga yavvoola. Tuteekeddwa kumulalamira, tuteekeddwa kumusinza. Bannange nze awo wannumira ddala. Kuba ate bwe nava gye nava mu nzikiriza ez'obubuze gye nali nga ndi mu kaafiiri n'ekomawo ku buwangiro bwaffe namanya nnyo, nategeera nnyo. Kubanga abantu baali balowooza nti eri gye tuyimiridde mu nzikiriza ziri nga balowooza nti eno teriyo kusinza, teriyo kusaba, teriyo kugulumiza. Kyokka nabajjukanya nako ne mbagamba nti mu nzikiriza eno yokka mwe muli ekigambo kwebaza. Ffe twakulanga batugamba musabe essaala egenda okulya emmere kitaffe Mukama ogiwe omukisa emmere ffe gye tugenda okulya etuleetera amaanyi ag'okukola obulungi era etuzimba omubiri. Amiina. So essaala abako n'omundi n'ogumu nga bwe tumala okulya emmere nga buli omu tannava ku lujjuliro nga batugamba tufukamire twebaze emmere nti twebazizza olw'ekyokulya kino kye tulidde n'ebirala. Twasaba tugamba emmere twagiwanga mukisa bagiwa omukisa naye okwebaza mpaawo okujjako mpozi amaka n'enzikiriza ezimu entono. Ky'oba olaba nze ng'omu nabagamba nti bwe mba ngenda kukola neebaza. Ne bwe bankubira essimu nga waliwo omulimu gwe bampidde ku factory nsooka kwebaza nti jjajjange weebale kawagga. Jjajjange kayizi onjiggidde kanoonya onnoonyeza. Kizuuzo nzuulidde. Jjajjange namuzinda obazinze. Lubowa n'obowa maama nambaga gwe nanyiri kubaga nsonga buli kimu okibazeeko. Ne neebaza mwegyo emyoyo egyampeebwa nga mwe nina okuyita nga nsinziira mu maka gange omwo mwenkandaalirira nga nninda okuba obulungi. Katugendeko mu Bulango nange nfune ku lwendo lw'amazzi katono nnyo ate tukomewo. Tuli ku mutwe Ssematwe amaka. Naye tuli ku kitundu amaka ekitundu ekyokutaano era nga tubadde tukola akatwe akagamba amaka ndabirwamu oba nedda. Tukitegedde bulungi nnyo awatali kulonzalonza, awatali kubuusabuusa. Obw'omutonzi oba obwattonda bwebonesebwa oba bulabikirwa mu maka ago. Buli lw'okola obulungi amaka amalungi, amaka agakola obulungi, amaka agakola ebigwanidde goolesa ekitiibwa ky'omutonzi. So amaka agakola ebitagwanidde mwanattu gasuula ekitiibwa ky'omutonzi era gavumiriza omutonzi era n'omutonzi agatyawa. Mwebale nnyo. Owuliriza Cow Radio, enguluzo y'obwongwa n'ennono. Omuwuliriza wa Cow Radio olina akayimba akakunyumidde, olina akayimba koyagala okuddiramu, oba olina akayimba koyagala okusaba. Teekayo okusaba kwo, weereza akameseji ku Cow Radio tukakuwe era tukakubire mbagirawo. Weebale okuba ng'owuliriza Cow Radio, enkuluzo y'obuwangwa n'ennono. Omuwuliriza wa Cow Radio olina kye weebuuza ku buwanga bwo oba kuloga naye tumanyi lwaki bakuloga. Olina olutwe nga buli omu olunwe alusimba mu ggwe. Oyagala kudda ku lutendo lwa bajjajjaabo oba oyagala kumanya nakikwatagana ku lubaale wa kika kyo na lwaki yagana okutereera. Tukusaba weekuumire ku Cow Radio, entabiro y'amagezi okumanya n'okutegeera. Cow Radio, enkuluzo y'obwangwa n'ennono kwa buli muntu. Kulikeeyo nnyo era mukulikireeyo ddala mu luwummula mu katundu ako ke tubaddemu ak'olusirika ng'era buli omu afuna ekyokunywa oba ekyokulya ng'awa emimwa era n'emikono emirimu era n'abandi nga mutegeeza abali ewala okusemberako okumpi. Akatundu kaffe akasooka tukamaze, tugenda katundu akalala mu musomo gwaffe guno oba mu podcast yaffe eno eya leero. Tuli ku maka gwe mutwe omukulu. Akatwe akatono ne kabeera amaka ekitundu ekyokutaano. Akatundu akasoose kabadde amaka ndabirwamu era nga tukakubye ettale. Bwe tuba tukakubye ettale olwo nno mu katundu kano ak'okubiri waliwo ekibuuzo ekigamba amaka
n'obwakatonda. Amaka n'obwakatonda. Amaka n'obwakatonda gw'abadde awuliriza era aludde nga weekumira ku kawululeereetu. Amaka n'obwakatonda bikwatagana. Bikwataganira wa? Bifaanagana. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abazze nga mutugoberera era abatugoberera. Nakino tugenda kukinnyonnyoka, nakino tugenda kukiruŋŋamya, tugenda genda ekalannamu, tugenda kusoosootola kubanga tweyama. Ffe tukkiriza nti ebitabo byaffe tetulidda mu maaso ga mutonzi waffe nga tulinamu n'empapula eziri bulanka oba enjereere. Nze buli lunaku mu kitabo kyange nga bwe bwongo mpandiikamu ennukuta. Buli lunaku nteekawo, buli lunaku mbaako kyenteekawo, ate nze nina essuubi nti buli lwe neebaka. Ekyo kye njagala nammwe kibabeeremu, buli lwe neebaka. Kubanga bwe neebaka ngenda mu bwa kinene, era mmanyi nti bwe ngenda mu bwa kinene buli lwe nteeka ekiwanga ku ttaka ne bagolola. Ewabadde akafune ne basuula ne bagamba ddayo okole collection. Ne nkomawo ku mwaliiro guno ogwa Kitinda ngenda okugamba nti nagenza okudda engulu ng'enkuba etonnya, nagenza okudda engulu nga mpulira embwa yange ebweru eboggola. Olwo ankomezaawo era oluusi ngenda okusisimuka nga nina ensobi gye nakoze nga nsomesa ku leediyo. Ekyo nja kukitereeza, ekyo ngenda kgenda nkitereeze amangu ddala. Munnange ng'obwobutonzi wabutegeera bukuwa n'akadde okutereeza ensobi zo ng'okyali mulamu, ng'osinziira wa? Mu maka. Ng'osinziira mu maka omwo mw'otudde, oba ga bakadde bo oba makaago omwo mw'osinziira n'otereeza. Amaka n'obwakatonda otyo. Ebigambo bino ebibiri bikwatagana era omuntu bw'awulira n'agamba nti amaka n'obwakatonda, omuntu agenda kufuna okubuzaabuzibwa abuuza bikwatagana era bikwataganira wa? Bikwatagana nnyo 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 nga bw'okiwulira. Ekyokulabirako ekisooka, obwakatonda butudde mu ggwe. Ekyo twakisomesa. Naye olw'okuba nti emisomo gino tujja kugiddiŋŋananga kubanga ddiŋŋana amawulu yajjamu omukkuto, eriyajja okugamba nti teyafuna budde bwawulira byasomesebwa ebyasooka, nga n'abamu tebagendangako ku kaawu terefayina ku YouTube channel okwongera okusubscribinga okutugoberera n'okuwuliriza emisomo egibeerayo egyo egya buli lunaku. Kubanga buli lwakazooba nteekayo omusomo nga gwo guli mu vidiyo, okwongera okusomesa n'okwongera okukomyawo omwana w'omuddugavu ku buwangiro bwe. Nsaba jjajjange Sewamala naye jjajjange Wamala onnamuziise kisa, onnyongere okumpa obulamu, nyongere okuteekateeka ensi yo, nyongere okuteekateeka abantu bo n'okukomyawo abo abaava ku ntembe z'abajjajjaabwe. Ekyo nkyeyamye. Onteekeko obukuumi, ontendekereyo ejje erigenda okunnyamba okulwana ssematalo ow'okukomyawo omwana w'omuddugavu. Jjajjange mmanyi nti ekyo kyonna kisoboka kubanga tewali kyakulwanyisa kiyinza kuweesebwa. Muntu yenna kyayinza kuweesa kulwanyisa oba kulwanyisa kigambo kyo, ekigambo kyo kisala okusinga ebitala byonna. Nange nsaba jjajja munteekeko obukuumira n'obuwanguzi nsobole okuggusa olugendo lwammwe ku lw'ekika kyange ne ku lw'ebika byonna era ne ku lw'eggwanga Buganda, ensi Uganda era n'ensi yonna okutwaliza awamu. Jjajja ne bwe kuli bakutambula mawanga nga mmwe musazeewo muliga ntambuza era nga muntaddeko obukuumi, ndigenda nzijukanya, ndigenda nsomesa, ndigenda ngabanako n'abo beŋŋwanyira bensaanye okugabanako nabo ekigambo kyammwe kubanga byengabana n'abantu si byange wabula byampeebwa mmwe. Ebisobola okuviirako abamu ne bagamba nti omanyi, oli n'agamba oli mumanyi, omwana n'agamba nti omanyiimu, omwana n'agamba nti tomanyi. Kati tewali anjigula ttama, tosobola kunjigula mukono ku ttama kubanga eyantuma mulala. Atangolola ebibuuzo waali, so ku mwaliro ko tutudde ku nsi wayinza okuba tewali agenda kungolola, naye agenda okungolola ajja kubeerawo. Nze ekisinga okunnyumira nti njagala nnyo tusomese ebigambo nga bikwatagana ffenna wonna okwetooloola ensi. Weebale nnyo muganda wange Kabona Sserukeera okusinziira e Buyikwe.
munnange okuva n'ogamba nti gwe awali ayogera ebigenda okuzimba ensi era ayogera ebitambula oba akola ebitambula era ayimirira ku mazima akujjukanya ku ebyo nga bwe gwali olubereberye gwe gw'otambula naye. Awo obwa Katonda bwo mwanattu bweteefuteefu okutambula era obujjajjabwo bujja kwongera mu maaso n'okugenda okukusimula n'okugulira amatu ku mubiri gwo gwonna. Era nange nkusuubiza tunaatambula bwe tutyo kubanga ekigendererwa kyo n'ekyange kwe kuzimba enzikiriza y'omwana omuddugavu ku musingi omunywevu ababadde basuubira nti abo balogo basamize bassi batemu n'ebirala ebikira ku ebyo n'abatuwandiisengako agatwe aganene mu mawulire nga bagamba nti omusamize yasse so yasaddaase mu kifo ky'okuwandiika nti yasse. Kubanga kikyamu omuntu asse omuntu tekuba kusaddaaka, ffe tetusaddaaka bantu tusaddaaka majeera oba betuyinza okuyita ebiyengo bya lubaale, binyonyi, bisolo. So nno n'emisota tetugisaddaaka kubanga abo balongo mutambuliramu empingu z'amayambi n'amenya ki n'aleka ki. Amaka nga tumaze okugategeera tuzze tugategeera ebbanga ddene kyovola nti ngenda mbaddiramuuko eriyo afunye linki eno olwaleero ng'emisomo emira tannagiwulira tanagenda mu podcast gijjayo mba njagala awo w'onyigidde raadiyo eno n'ogigenderako obe nga byenjogera tukwatagana butereevu ngoga nti ekyo nkimanyi n'ekyo nkimanyi n'ekyo nkimanyi n'ekyo nkimanyi ta osomesezza bulungi oba otulyoye bulungi. Mwebale nnyo mwebale ddala tuli ku kawululereetu akatwe akagamba amaka n'obwakatonda. Amaka mw'osinziira omwo mw'owangaalira omwo mw'okandaaliridde ebbanga ddene emyaka gyonna olwaleero kabona kampuyi nina myaka 42 sebo nange enkuzi naawe mw'okandaaliridde emyaka 5 emyaka 6 oba emyaka 7 ago maka awo wokandaliridde awo woze ng'owummulidde awo woze ng'osinza ng'ogulumiza ng'onoonya amaanyi ago ag'obutonzi onoonya amaanyi ago ag'olubereberye. Omwo mwolabidde essanyu oba mwolabidde ennaku, omwo mwoliridde n'obwegera oba mwobuliriddwa ekyokulya n'otuuka n'okwevuma omutonzi n'ogaa nti mutonzi kyatasobola nakumpa kyakulya nga nange sirina. Kyovola nti bannaffe eri baatugamba oba babagamba ti omuntu aba mulamu lwa mmere wabula n'olw'ekigambo. Nze buli lwe nsomesa buli lwe mbajjukanya ebigambo bino mmaliriza nga ngenda okugerengetanya ekiwanga ku ttaka ne ngamba nti jjajja ogwange nagukoze oba gwe mwantuma ngukoze ebyokulya n'okunywa n'okwambala n'okuweerera abaana jjajja nange ebyange mbibakwasa kubanga tewali kye ngenda kwekolera nga nze tewali kye nsobola naawe awulira tolina ky'osobola kwekolerera nga ggwe. Wabula omwo mwokandaaliridde kitegeeza mw'olindiridde buli kimu kisobola okubaawo n'okutuukirira mu makaago. Mw'osaanye okumenya ku maviiviigo n'oteeka n'obwenyi bwo ku ttaka ng'ogamba nti mavi ga mukulu tegafukamira bwere gafukamira gakaaba oba gasaba nze sikaaba wabula nsaba mu makaago. Nga tonnagenda kugenda n'ogamba nti ngenze ekkanisa ku kkanisa ate eno yegundi tekola ate eno yagundi tekola mutandise n'okwawulayawula mu bantu Yesu wagundi takola Yesu wagundi yasinga ku maanyi Yesu wagundi yasinga ku maanyi. Lwaki? Omutonzi wo we yagambira nti bw'ofukamira mu nnyumba yo n'osaba n'omulalamira n'omwegayirira ng'omutegedde n'emmeemeemu n'omutima gumu. Lwakuba nti ebiseera ebisinga tusinzira mu maka gaffe nga tusaba naye ng'ate emitima gyaffe gikongoola bukongoozi kubanga olumu tusaba n'okusaba nga tetusubira nti bye tusaba tugenda kubifuna wabula nga tugamba kammale gagezaako gw'obonaabonera bwereere. Nga okyali mu maka go nga mw'osinzanga n'okusaba osaba okudaala. Omwami omu yaŋŋamba nti omu yawandiika ebintu bye by'asaba omutonzi n'awandiika n'ateeka ku kipande ku kisenge nga bino bikyati ebyo ebyalinga ebinene tebawandiikanga ennyukuta za ABC oba baziyita manira pepa.
oyo n'ateekako ebizibu bye okuva ku kisooka paka ku kya 12 n'akwata akati n'asoma ayi Katonda ekisooka kikigamba bwe kiti ekyokubiri kigamba bwe kiti n'atuuka ku kyokutaano n'agamba ye mmenyekera ki gwe Katonda tomanyi kusoma byenjagala naawe obiraba bibyo mbikuwandiikidde omaze olwo okwonoona buli kimu. Jjukira amaka ndabirwamu. Obuwulize obuwombeefu obugonvu obw'ekitalo era obw'ekika ekya waggulu. Oba tofunye kyakulya leero tewaliiwo kikugambisa nti singa Katonda yali amanyi awo wonna wonna oli mu kuvulugana kujolonga mutonzi bw'aba tamanyi gw'omanyi okubeerawo okwo. Ebyo bye mwogeresa mu bantu n'ogamba mbu era ow'amalibu Katonda gwawe ennyama era konna kujolonga mutonzi lwe wagirya ku Krisimansi zammwe oba wagirya ku Idi yammwe wamala kufuna malibu. Waliwo ebigambo ebimu bye twogera nga automatically bitudisconnectinga butereevu n'omutonzi. Ne tuviirako ddala empuliziganya n'agisalako kubanga omaze okuvvoola. Muganda wange gwe ayeekumidde ku kawulereetu nga tuli ku mutwe gw'amaka nga tugamba nti amaka n'obwakatonda obwakatonda bwe bw'obutudde mu ggwe. Nabasomesa ne bagambye emyoyo 7 egyo egikola empumumpu ey'obwa Ssewamala kyokka ng'obwa Ssewamala bwe mutudde obwattonda emyoyo gitudde mu ggwe. Mu maka mw'otudde omwo mwokandaaliridde mwana attu gwe wennyini ayogera gwe wennyini gwenzijukanya gw'otuddemu musisi kubanga omutima gwo gulimu entunnunsi. Gwatuddemu gwassa ossa omukka otuddemu kawagga amawugwe go geewagga ne gakola empewo ne gasengejja ne gagabira ebitundu by'omubiri omulala empewo emala. Obwo bwakawagga gwalimu obwannabamba kubanga wayita mu kitundu eky'okuzaalibwa ekitundu eky'okuyingira mu lubuto lwa nnyoko n'ekitundu eky'okuzaalibwa kaali kabonero ka bwannabamba. Gwalimu obwajjajjaffe Ndawula kubanga walawulwa mu lubuto lwa nnyoko omwo mwanywerera obwakatonda. Era gwe omuntu omu gwalimu obw'eddoboozi nga bwe bwakiwanuka gwasituka gwakubwa amasannyalaze gwagenda ebuziba ew'omukyala. Gwalimu omusaayi nga nakyo kitundu kya bwa Ssewamala bwe bwamusoke. Otegedde nti egyo emyoyo 7 omutonzi mwe yasibira ebibye mu mulembe guli ttondo mwana wange musooka musoke. Nkumaliddemu laba nkisizza ebyange nkisizza omubiri gwange nkumaliddemu ebyensi n'eggulu abalinoonya tebalindaba wazira bayitanga mu ggwe. Katutonde omuntu mu ngeri yaffe mu kifaananyi kyaffe omutonzi n'atonda emyoyo 7 nga gyonna emyoyo 7 ginyweredde mu ggwe gwe n'otamanya nti obwakatonda buli mu ggwe. Era n'otamanya nti obwakatonda obwo obutudde mu ggwe nga businziira mu maka buteekeddwa butereevu okusinza okususuuta okugulumiza n'okukonekitinga butereevu n'oyo ali waggulu ennyo n'oyo omusukkulumu. Eyo enkola ey'omutonzi bwetyo bwe yali ennungi. N'addira amaka n'agafuula endabirwamu amaka n'agateekamu obwakatonda nga bwe bw'obutudde mu misaayi mibiri gyaffe. Kubanga obwakatonda kye ki? Obwakatonda mwoyo mwereere tebulina mubiri musaayi era twabusomesebwako nga tusoma ebitabo biri katikisimu n'ebirala. Katonda kye ki? Mwoyo mwereere talina mubiri na musaayi tazaala tazaalibwa. So ffe tugamba obwakatonda buno buzaala era ne bwala kubanga butudde mu ggwe obw'omuntu buzaala ne buviisaamu. Olw'okuba nti baamala okukulaga nti obwakatonda tebutudde mu ggwe naawe kikulowooza okuba nti obwakatonda tebuzaala. Kyokka ng'obwakatonda buno bwe buzaala emibiri egy'enjawulo ne kireetera emyoyo okwala ne kireetera obwakatonda okwala.
olwaleero singa obeera musajja mu makaago n'ozaala obwana bubiri bwokka nze kyenvumya ne sekuvumirira naye ng'ate obadde n'obusobozi n'ogamba nze ngenda zaala obwana bubiri bwokka nkola ya kizungu kitegeeza omaze okukola limitation oba omaze okulimitinga obwakatonda bwammwe mu kika kyammwe okwala kubanga oba omwoyo obutudde mu mmwe ekyo kye tuyita deities be bakatonda nti ffe tukkiriza mu bakatonda abangi Africans we lived spiritually twabeerawo in a spiritual life ekika gye kikoma okuzaala gwe manyi abadde awuliriza era yeekumidde ku kawululereetu bw'ozaala abaana 10 kitegeeza omaze okuteekawo obwakatonda 10 kitegeeza ekika ekyo okitaddemu obw'omwoyo buyitirivu nnyo singa mubeera ku mukyo oba ku mulembe kwetutudde kati guno ewaffe nze Katikkiro Kanaakulya n'abalala ne tuzaala abaana nga tuli abaana b'obulenzi katugeze 10 ne tuzaala abaana 20 olaba bwe tugenda okuba n'obwakatonda 200 mu mulembe gwaffe gwokka naye tutandise okulimitinga ebika bino obwakatonda bwabyo okwala kubanga obwakatonda buno bwe bunnannyini kukomawo kugabirira bika wuliraawo mbaddiramu obwakatonda buno bwe tuzaala ne bwambala emibiri oba emibiri gino egyambazibwa naye ate tumanye nti obwakatonda buba bwabeerawo bwe bwambazibwa omubiri obwakatonda buno bwambaziddwa omubiri ne bwala ne bubeera bungi nnyo ku kika oba ku bika byaffe bwe bunnannyini kukomawo ne bugabirira n'okwongera okuteekerateekera abaliddawo kakati mwe mukaaba era mukaaba nnyo mukaaba twawa naye obwakatonda bwammwe mwamala okubulimitinga mwagamba temuzaala kimanya temulina bulabirizi n'ebirala ekikammwe abaliwo muli bangi mu kaseera ako naye obwakatonda bwammwe mabega bulinga 20 kyokka bulina okugabirira abantu nga 7 abaliwo ku mucyo guno oba ku mulembe guno ogenda okwejjukiriza nga n'ababagabirira nabo bennyininyini tebeemala nga tebeemala tuzimbe nnyo amaka gaffe nga tugazimbiramu obwakatonda omwana wajjidde tewali nsonga mu kujjisa mu lubuto nti ate ogenda ojje mu lubuto wenyigidde mu kujjamu olubuto wenyigidde mu kitundu ekyokutta era ogwo omusango gumanye nti ew'omutonzi wo gwajjeemu olubuto omusango gugenda kwenkanankana n'oli eyatemako omutwe omuntu kubanga mwenna muli batemu ekyo gyegyeemu ku misango kubanga gwe tolina buyinza bujjawo bujje y'abaffe otegedde otya nti oyo gwosokonkola mu nda ya nnyina abadde agenda kuba kabaka abadde agenda kuba mulyoyi wa myoyo nga nze Kabona Kayondo oba abadde agenda kubeera mukulembeze wanzikiriza abadde agenda kubbulula emitima egyabula egitamanyiddwa muwendo ng'olwanye ennyo bwezizingirire owakanyizza obwakatonda ako nako mbadde nina okukanokolayo kakoonako kubanga mu maka gaffe mwe tusinzidde okukola ebikolobero mwe tusinzidde okusobya omutonzi mwe tusinzidde okukola buli ekitajjansa ebikolwa eby'omubiri ne bitandika okulwanyisa obwakatonda so nga obwakatonda bwe bukwatagana butereevu n'obw'omutonzi kubanga obwatonda buli bwe bwasindika obwakatonda eno ku mwaliro kwe tuli era bwe bunannyini kubuwa amateeka n'ebiragiro waliyo omusirikale highest ranking officer ng'oyo atudde mu bwatonda atudde mu bwa field marshal atudde mu bwa air marshal atudde mu bwa navy seal alagira buno obutudde mu ffe nabo bulina amadaala nti oyo kopolo no sergeant ono gundi kyova olaba nti okumanya kwaffe n'okwolesebwa kwaffe kwawukana kubanga n'ebitiibwa byaffe mu maaso g'omutonzi si bye bimu byawukana osobola okusanga omwana nga muto naye ng'ekitiibwa mu maaso g'omutonzi kyalina tekimanyi ggwe neebaza nnyo jjajjange Muwanga emukono jjajjange Muwanga oyo ku ssaza waggulu eyo ewa Kabaka olunaku olumu yaŋŋamba nti ekibatta oba ekissa abantu kiri kimu nti omuntu agenda n'alowooza nti ye wa myaka 6 wa myaka 5 n'atamanya nti omwana gw'azadde mu maka ge ate mukama we
Hey, wuliraawo. Ozaala omwana naye ng'omwana gw'ozadde mu makaago nga gwamuzadde n'ayambazibwa omubiri ng'ettondo lyava mu ggwe n'atondebwa mu lubuto lwa nnyina naye ng'ate gwe muzadde mukama wammwe. Ekyo oyinza tuba n'okirowoozaako. Kubanga tukize tugaane tuzaala mibiri obw'omwoyo si bwaffe si ffe tubulinako obuvunaanyizibwa. Kyova olaba nti omwana era bw'akula amala n'anoonya obwataata mu bw'omwoyo ne bumuteekateeka kye bayita okuzaalibwa obujja bali bannaffe kye bayita born again. Bannange lowoozaamuuko awo. Olaba bw'ozza ku mukama wo kubanga gw'oli nakinku olimmo mu kuggyamu embuto. Afa tuzaala family planning tetuzaala abaana betutegekedde lwakajjamu shu nga mulugjamu. Olaba ozze ku mukama wo omugobye munda. Omubiri ogulwanyisizza okwetonda kubanga ye nnyumba ya Katonda. Ekitudde mu bw'omuntu bwe bwa Katonda. Ennyumba yo gimenye tennakolebwa. Kubyamu ekifaananyi naawe ozimbe iyo. Ogizimbye oba ozimbye kalina okozesa ensawo za seminti n'ebintu ebirala bingi. Bananyi ntaka bazze baga nti wano wagulawo mu bukyamu balese n'abantu beegugunzi ennyumba yo bagikonye bagitadde ku ttaka. Kati nammwe kye mukola nga mulwanyisa obwa Katonda obutudde mu mibiri nga muggyamu embuto. Omuzimbi obwa Katonda buzimba enju eyo obwa Katonda busobole okugyenyumirizaamu. Wabula olugendo n'enteekateeka z'omutonzi tukoze kyamaanyi tukoze kinene tuzirwanyisizza azimba tuzimbulula. Ogenda okwejjukiriza nga bye bimu ku bibonerezo ebigenda okutuvunaanwa ebigenda okutuluma okubonaabona kwaffe n'okukaaba ebbanga lyonna nnaku za lubeerera tuba tukeetyabidde. Waliyo emisango maaso g'omutonzi nga tegijja tojja na kutawaana kuguwoza. Wajjamu olubuto olina kubanga wano ku nsi wewagenda n'okyenenyeza eri Katikkiro Kamalabyonna kubanga ye Katikkiro Kawumpuli. Oyo jjajjaffe Sserukeera. Jjajja munnange n'ajjamu olubuto naye nsaze magezi ky'okwetonda. N'akubanaga nti kale kola bwoti ne bwoti ne bwoti ne bwoti. Omutonzi anaatunula mu bweyimirize bwo. Era bwe webaka ogenda okwejjukiriza naloose banvunaana naloose baŋŋambye nkole kino na kino. Kyova olaba oba omutonzi bw'akisa nnyo obwa Katonda. Byonna tubisobya byonna tubikola naye munnange era bumaane bujja ne butugamba nti kale waziza omusango kola bwoti ne bwoti ne bwoti. Olw'okwewaayo kwaffe n'okwongera okumunoonya n'okwongera okumumanya. Bongera era okukomawo ne butulaga nti kale kola bwoti ne bwoti onejjeerezawa. Obwa Katonda butudde mu ggwe bulina kusinziira mu maka. Olaba nti omutonzi yali mu bwa Katonda gw'oyinza okuyita the supreme the creator. Nze nabagambwa Tonda tayitibwa God. Ebyo nabibasomesaako nabibalambika God kirala. Kuba nabagamba eri mbajjukanya abamu temwaliko ku mukutu mubadde leedio temunnagifuna. God kiva mu kigambo kya German oba mu German Guden. Era ne bakugamba mu dictionary in Christianity mbu means the creator. In Christianity kitegeeza nti mu bukristaayo mwokka God mwe kitegeereza Katonda oba oyo yateekateekawo ensi. So mu nnimi oba mu muzikiriza endala si bwe kitegeeza. Era toyinza kugenda mu bayindi kubagamba mbu God ye Katonda. Never. That is Christianity concept. Yegenda ebikakaatika ku bantu kifuba buwaze. Katukkiriza ensi yonna nti oyo ye Katonda. So nkola ya dogmatic system, dogmatic style kiriza goberera towakana. Era n'ekigambo kyennyini kyesomerera bw'okisoma okiva emabega kigamba dog. Baabuwe. Gwe omwana w'omuddugavu mu maka mw'otudde omwo mwennyini mw'okandaaliridde. Osabye onoonyezza buli kimu onoonyezza okyagaanye okuzuula. Osabye okyagaanye okuddibwamu okyagaanye okuweebwa. Kubanga obwa Katonda obutudde mu ggwe bwalema okwekkiririzaamu. Nabategeezaako emabega n'ekugamba musango ki gw'obozzizza gwe senga ofukamya n'osooka otegeeza nga nze wano.
nentegeeza nti ayi Katonda wange Kayonda atudde mu nze, kubanga obwakatonda buno bwatuumibwa amannya. Kyova toyinza kutuuma amannya abiri bwakatonda bumu ng'amannya gaawukana mu buwangwa bwago. N'ogamba nti obwakatonda obuli mu nze bwe Bukayondo ate n'obugamba bwe Bukristoofa, oba omaze okukyusa buli kimu n'okukyonoona. Kubanga you cannot move into two oba in two personalities. Tosobola kutambulira mu buntu bwa mirundi ebiri. Obwakatonda bwo butambulira mu luse lw'Abaganda, lw'Abanyoro, lw'Abakiga, lw'Abatoolo, ate oyegekerezaako olw'obuse oba olw'oluse lw'Abaki, lw'Abamagulu meeru. Kakati ne weebuuza nti omuntu atuddemu obwakatonda bwa mirundi ebiri. Kubanga ebibiri buli kimu kirina kye kitegeeza kya njawulo. Era ekimu kya bugabane bwo, ekimu kipaatiikeko. Kubanga okubatiza kitegeeza kupaatiika. Nabyogera dde ebyo. Mbasagaana kubigaziizira kuba nti ngezaako kubajjukanya. Ani ataabeerako muto ne bakutuuma kinnyanja n'ogaa nti saagala kumbatizaako kinnya kyammwe. Kubanga mumanyi nti okuteekako ekitali kikyo kitegeeza kubatiza. Temumbatizaako binnyannya mmwe ebyo ngenda kubaloopayo ewa taata oba ewa maama. So senga omuntu ayitibwa erinnya oba erya kitaawe tayinza na kuliyombera. Agati kati awunze taata. Obuwala ampise ya maama kati nze maama wammwe. Era n'owulira nga naye nnyini mulya ameze ebiwawaatira azimbye. Obwakatonda n'amaka byawukana, tebyawukana nga nakko n'omulundi n'ogumu. Waggulu Tonda, wansi Katonda. Era kyova olaba nti obukulembeze buno ng'akatoto kalabye akasoose nti amaka ndabirwamu oba nedda ne tutegeera nti ndabirwamu. Kakati obukulembeze buno bwe bumala okweyubula ne budda mu kitundu eky'obwattonda, ennyingo z'owasoma ne zitula mu mulya mmere oba mu mubiri gwo, oyiteekedde buteeka okuba nga by'okola bifaanaganira ddala n'obwattonda nga tebyawukana. Kubanga alina obuyinza ku bwakatonda ye Tonda. So ffe tulina okwawukana ne bannaffe, Tonda mulala ne Katonda mulala. So Katonda tatta Katonda. Katonda ye mutumi. Ye mutumibwa. Katonda ye mutumibwa gwe batuma. Genda okole kino na kino na kino na kino. Mu mubiri ogwo olimalamu emyaka 2, 4, 6, 10 n'omusobyo gyonna okusinza ku bugerekero bw'oyo bwe yali oba ye bwe yakugerekera. Naye bwe tutuuka wano ne twegulumiza, ne tulabya nti ekitudde mu ffe bwakatonda butono. Era wulaka ebigambo wano mu Buganda ebiyinza okutandika n'ennyukuta eyakka, era mwana tubibeera less in value, bibeera bitono. Mpaka bayiraako, mpaka kalaamu, mpaka tabo kange, mpaka wale kange. Era oli agamba simanyi asaba kamunda, kuba toyinza kugamba muntu mpale nnene gy'oyambala ey'amagulu amawanvu nti mpaka pale kange. Era olaba nti byawukana. Oli n'agamba nze nagenze kugula mmotoka, ko oli nange naguzeyo akamotoka omanye katono. Kakati obwo obutonotono obw'omwoyo obutudde mu ffe, obwo obutonotono munnange mu maka gaffe mwe businziira mu mibiri nga ye nnyumba y'omutonzi oba ennyumba ya Katonda. Kubanga olw'oba Katonda buno mumaze okutegeera nti bungi era bwala, bugenda bwekubisaŋŋanamu emyaka n'emyaka. Kati bwe bumala okwala, kyova olaba nti tumaliriza tulina bakatonda bangi. Era nze siina mutawaana n'omutavayo n'agamba nti Abafirika basinza bakatonda bangi. Kituufu, naye bakatonda abangi bano makubo, path, routes, mwe tulina okuyita
okutuuka eri omusukkulumu oyo wa waggulu ennyo. Awatali bakatonda bano mwana attu oli tatuukikako omunene. Njagala munzikirize endala bambuulireyo. Nzikiriza ki etalina bwakatonda butono mwe bayita kutuuka eri mutonzi waabwe? Era nabo bayina nabaga nti oyita malayika Gabudyeri, oyita malayika Jibuliiru, oyita mu myoyo egy'enjawulo, oyita mu Yesu, oyita Muhammadi, oyita mu Daniel, oyita ne mu balala bangi, Samusoni n'abalala. Obayita mu kyova n'amannya ne gatuumibwa n'ebifo byabwe. Saint Gundi, Saint Gundi, Saint Gundi, Saint Gundi, omukkiriza omufu. Oyo ye mweyimize mwekifo mwogenze okulalamira omutonzi. Omubiri gwo ye yeekaalu ya Mukama Katonda. Mu bwa Katonda mu bw'obutono. Kyokka eggulumizo bwe bwattonda. Era mu maka mwe tukkalirira gakwatagana butereevu nnyo. Kubanga otegedde nti amaka go maka mu maka, ensi maka. Kyokka ate mu nsi ne tuzimbamu amaka gaffe amatono oba amakka g'emyoyo. Mwe tukkibwako emyoyo naffe ne tuvaamu ettondo ng'abasajja. Neridde ebuziba mu bamaama ne tutondekawo ebiramu ebirala. Olwo obwakatonda ne bweyongera okwala. Mwebale nnyo, mwebali eddala. Tukyagenda mu maaso, katuwummulemu. Nze kabona Katonda, kabona Kayondo Kawumpuli, Lukumpagala. Katuwummulemu ate tukomewo. Owuliriza Cow Radio, enguluze y'obuwangwa n'ennono. Omuwuliriza wa Cow Radio olina akayimba akakunyumidde, olina akayimba koyagala okuddiramu, oba olina akayimba koyagala okusaba. Teekayo okusaba kwo, weereza akameseji ku Cow Radio, tukakuwe era tukakubire mbagirawo. Weebale okuba ng'owuliriza Cow Radio, enkuluze y'obuwangwa n'ennono. Omuwuliriza wa Cow Radio olina kye weebuuza ku buwanga bwo, oba kuloga naye tumanyi lwaki bakuloga. Olina olutwe nga buli omu olunwe alusimba mu ggwe. Oyagala kudda ku lutendo lw'abajjajjaabo, oba oyagala kumanya nakikwatagana ku lubaale wa kika kyo na lwaki yagaana okutereera. Tukusaba weekuumire ku Cow Radio, entabiro y'amagezi okumanya n'okutegeera. Cow Radio, enkuluze y'obuwangwa n'ennono kwa buli muntu. Mukulikeeyo nnyo basseruganda, mu luwummula mwe bubadde nange mwembadde. Tukyasenvula, tukyagenda mu maaso. Ako nno kabadde kataka 18 ku mitwe gyaffe giri 21 gye nabalambikako. Kaakano nzuuno nkomyewo, tugende mu maaso n'akatwaka 19. Tusigazaayo nno bujja kuba 2. Naye olwayo tuyinza okukoma ka 19, obuto 2 obusigaddeyo nabo bujja kukola omutwe gumu, gibeere emitwe 6. Ekyo kimaze okukakasibwa, gijja kuweramu. Makkati ga mitwe giri egyali egy'okusamira. Akatwaka 19 kagamba tonda n'amaka. Tonda n'amaka. Tonda n'amaka kyeki era bifaanagana oba mwana tubyo byawukana. Kyokka wali tumaze kulaba Katonda n'amaka oba amaka n'obwa Katonda. Kakati katulaba ate ku tonda oba amaka n'obwa Tonda. Otyo awo enamusa etuuse ku nnyoge, kubanga ebibiri byawukanye ate birinaaniganye ate ne bituyamba ne bibeera mu mutwe gumu. Oba oli awo singa bibadde mu mitwe gyanjawulo byandiwadde abagoberezi n'abawuliriza enkwatagana obuzibu n'enziriganya gye bandibiddirigganyiza. Naye kati wano ekirungi nti byegoberegana. Tusoose na bwa Katonda, kakati tulaba bwa Tonda. Ekigambo tonda twakiraba, wabula sijja kukowanga kubaddiramu, kubanga bagamba nti gwe walabyeko ye mwana agenda okuwulira eddoboozi lino olwaleero nga lyatandikiddeko
agendaga nti awo wenja okusinziira nnoonyina amalala agasooka. Obwattonda buno kye ki? Kubanga abantu bavaayo ne beebuuza obwattonda buno bujja butya? Obwattonda buno bwaliwo ddi? Nze bwe mba njogera ku bwattonda soogera ku lusero wa bwattonda buno obw'obuzaale eno wansi, ekyeyubulo oba ekisiikirize ky'obwattonda kiri ekibereberye. Kubanga waliwo ekyeyubulo era ojja ssanga abantu nga bagamba nti bakongojja ttonda naye mu luse lw'ebyo ebika ebyasamira obwattonda naye mu bw'ekyeyubulo oba mu bw'ekisiikirize. Era ojja ssangayo n'abalala bagamba nti bo basamira ggulu, ojja ssangayo abagamba nti basamira wanga. So nga wanga nnyingo nnene era sina kyangu kusanga kika nti atuulwako wanga. Era bw'osanga ekika nti atuulwako ttonda nga mumubuuza ku mukyoki oli ttonda ow'oku mulembe ki? Kubanga bwe tuba twogera mu masooka g'ensi obwattonda buli obubereberye emyaka miyitirivu nnyo. Ensi bwe baddewo obukadde oba billions z'emyaka nga 98 emabega okusinziira ku sayansi, n'obwattonda obwo gy'oba obubalira emyaka egyo. Kati tuve mu luse luno olwattonda olw'ekisiikirize olw'ekyeyubulo olw'emyaka obwaka nga 1700 1500 kubanga lwaliwo naye nga kyali kisiikirize oba kyeyubulo. Nga nange olwaleero bwe njitaba Kayondo erinnya, naye yasooka okutuumibwa Kayondo mu kika kyange erinnya eryo siyinza kubulira mba nkulimbye nti ayinza okuba emabega kiyinza okuba kitutte emyaka nga 10,000 n'enkumi ze simanyi ne bwe mba ngeraageranyiza era mba nkulimbye. Naye olwaleero nange ndi kyeyubulo kyabo Bakayondo abazze babeerawo mu bika byange oba mu kika kyange nga naawe bw'oyitaba ero lyonna ly'oyitaba nga naawe oli kyeyubulo kwabo abazze babeerawo mu bika byammwe eby'enjawulo ab'enjawulo. Kakati nze njogera ku ttonda oli omubereberye nannyini kuteekateeka nsi eno, amakula amatendo gwe gye weenyumirizaamu gwe gy'oyagala ennyo. Waliwo eyagiteekateeka, oyo eyateekateeka olukalu, eyateekateeka ennyanja. Lwaki tumuleese mu musomo guno abaffe obwattonda n'amaka bikwatagana nnyo? Kubanga obwattonda mu kuteekateeka ensi eno bwasooka ne bugiteekateeka nga temunnabaamu yadde ekisolo ekiyitibwa omuntu, nga temunnabaamu yadde akasiisira, nga temunnabaamu yadde omuti, yadde ekinyonyi, yadde ekyewalula kyonna. So bo bwasooka ne buteekateeka amaka gaabwo. Yeebale jjajjange eyantuma okwongeranga okubalyowa n'okubabikkulira ebigambo bino ebikulu ebikusike mwongere okumanya obutonzi n'obuwangiro bwammwe, kubanga ku lunaku luli buli ggwanga ku buwangiro bwalyo. Togenda kulamulira mu Bayudaaya tebakulimba, mu Bawalabu tolina kyogenda kunonayo okukulamulirayo weerimba, wabula mu buwangwa bwo obwo bwokka bwe bagenda okusinziira okukulamula gweyeeyita oba gwalowooza nti oli Muwarabu nnyo oba oli munnanzikiriza nnyo engwira ntayi, eyo teriyo bulamuzi bwo. Njogera ku nsi eno yonna eyitibwa Serusi gwe gy'ogamba nti yakulanga eggi ko abandi nti eri oval-shaped. Gwekyo badde okimanyi nti ago maka, ago gennyini maka omutonzi mwe yakkalirira, omutonzi mwe yassa obukambwe, omutonzi mwe yatuteera emyoyo okutukangavvula, mwe tukambukidde era mwe tukakaalukanidde, mwana tukakaalukanira mu nsi, ekitegeeza ago nago maka. Ensi
maka okukira ku makka kubanga ensi omutonzi mbwattonda ye talina gwe yakwanagana naye ne beegatta nti ne bavaamu ettondo ne ligenda ew'omukyala ate ffe tetukkiriza mu bwa mutonzi obwaffe tebugalamirangako ku mukyala yenna nti ne bukankamukamu ettondo ne ligenda ebuziba ne bazaala nedda ffe tukkiriza mu oyo supreme one oyo omusukkulumu asobola okugamba nti kati kantondewo abaana kambateekewo nga nze bwe neetaddewo nabo kambateekewo kubanga is capable of doing so asobola okukola ekyo tekimata kisa nagamba nti kafuneyo omuntu ate ku bakyala baatonze ku nsi abakwaniddwa nako n'owuliriza obujjajjaffe bwali bwategeera nnyo ekitundu ekyo era bwasomesa nnyo abantu naffe butuviddeyo butubonekesa butugamba nti abantu mubabuulire bino bwe byali olubereberye bave mu nfumo bave mu ngero myth abantu basomye mythology ne bamukuguka ne bava okwo ne batandika okulimbalimba ensi kyokka nga n'engero ze balimbalimba ensi z'engero ezaava mu ffe era mu zaffe mwe nnyini mwe batagalira kuno ku nsi kwotutambulira ge maka kuno ku nsi kwotutambulira obwakatonda obutudde mu ggwe ge maka gaabwo amakulu kyova olaba nti n'atazimbye ennyumba n'omulalu asula ebweru mu mpewo naye mulamu ye talina maka gakubiri omusirikale ayinza okuba alina amaka gamu bw'aba agenze mu lutalo asula bweru ago maka era bwe woba tokimanyi nti n'ensi obusa eno yonna maka kwe twatumibwa kwe twateekebwateekebwa kwe tusinziira ne twegomba noga nti njagala nzimbeyo akayumba akafaanana bwe kati njagala nzimbeyo akayumba akafaanana bwe kati njagala nkole bweti ne bweti kubanga okwegomba kw'ensi kko tekuliggwaawo omusajja paka lw'oligenda ekingi bantu buli lunaku ogenda kuba weegombayo ekyenjawulo ago maka omutonzi bwe mba kujjukanyako katono nnyo nteokoddeyo ku mulembe mukatonyeze omwo mwe yeeweera obulamu omwo mwe yeetondera kyovala tugamba era ne bali bagamba ye alufa ate ye omega yentandikwa kyokka era yenkomerero era ne tumulaba bw'amala okwewa obulamu era senga ovaayo n'ogamba era senga osinzira ku leediyo lwetu eno oba ewantu wonna n'omala n'ogamba nti ate yaani yamutonda olwo oliba omaze okuvoolavoola era kyekiise ku lulimi lwo olikiwoleza kubanga kiba kimaze oyo bwina aba amaze okutojja mu kigambo mu kitabo kyo manya nti buli bigambo bye tufuluma nyinza okuba mbadde sikibalambikangako naye buli kigambo ky'ofulumya mu kamwako oyo aba bwina agenze mu kitabo kyo kubanga omuntu bwenjoga ku bwongo bwaffe nti byebitabo omu ayinza okulowooza nti ndowooza okwata peeni n'owandiikamu wabula buli kigambo ekiyita ku lulimi lwo kasita kifuluma bwe pa omuganda agamba kyerabirwa mwogezi naye omugambi tali kyerabira kati gwe omwogezi ojja kukyogera olwayo kyogera ndowooza nti okyerabidde naye olunaku muli ogenda okugasisinkana n'omutonzi yagenda kukujjukiza ennaku z'omwezi bwe ziti mu mwaliiro gwa kitinda wayogera bwoti ne bwoti wakola omulimu munene okunzivoola n'ebirala era ensi neetwemazaamu naye zitusanze lowooza ku kaseera ako nze nsiba mbakubiriza nti lowooza ku kaseera ako obaona ebigambo enjogera ng'olabangawo ndabo ng'omuguwa eddalu naye lowooza ku kaseera ako nti ddala obujjajjaabu bwali tebumanyi mutonzi ng'omuzungu tannajja wano gw'obadde kyatakkiriza nti ne mbana abantu be tulina olwaleero ensangi zina beeyita abasawo kale namwe mulimu ababbi era mulimu abafere era abakoze ekinene ennyo okunyaga okunyagulula n'okwongera okwonoona buli kimu byonna weebiri tubikkiriza nga ne munzikiriza zammwe eyo naye bwe waliyo abakyamu kubanga nabo gye bali lwaki aganya okutunula akasubi akali ku liiso lya munno gw'olemye okutunulira akali ku liryo ffe senga tukeera ku makya kutandika kutankuula biri wakati wanzikiriza ngwira mu bizimbe byabwe eyo gye basinziza naye affe ne tubakuleme ne tugamba nti
gundi yakola bwati, mubuulizi gundi yakola bwati, sheeka gundi yakola bwati ne bwati, kuba nabo ensobi gye ziri. Naye balemye okufa ku mudaala ogwabwe ate ne balingiriza ogwaffe. Buli muntu alina eggwanga lye, buli muntu alina obuwangwa bwe omwanywererera. Tonda bw'amala okuva mu kagambo katonyeze n'adda mu mulembe ogwali omuzigi nga gwe gwekizikiza, olwo akala akatonyeze kazimbulukuse okusaasaana oba okwetooloola wonna. Era ebiseera ebisinga gwe senga oba oli mu kizikiza ekyokulabirako ekyangu ennyo, kuba kukwanaganyiza obwa amaka n'obwa Tonda. Senga obeera mu nnyumba yo mu kizikiza nga temuli yadde akataala yadde akamunyeenya nga tewali kintu kyoyinza kulaba n'amaaso go, era ogenda okwejjukiza ng'amaaso go ne bwe gatunulwa tegakoma. Kakati oba omutonzi nga ensi agiteekateeka omulembe omuzigi nga ensi tekoma, bwe bwekizikiza obwo nga bw'onaazibirira n'amaaso go n'ogamba ofumiitirize amaaso go gakomyewa naye ng'ozibiridde, mwana tojja kumanya nti bwe ntunudde gakomye ku muti guli. Nedda, kati eyo y'ensi. Gw'abadde amayagala okumanya ensi ekomawa, zibirira buzibirizi ogenda kuba ofunye ekyokweddamu. Obadda mu kisenge kyo tewoteekamu yadde akataala yadde akantu konna akamunyeenya, tunula omanye nti ddala ensi tekoma, ng'amaaso gano bwe gatakomye mu kizikiza muno, kubanga ensi mu masooka yatuula mu bwakizikiza, ekitangaala kyajja luvannyuma, nye ekitangaala kyagenda okujja ng'ekizikiza kyabaawo bwe bwakinene. Tuli ku maka n'obwa Tonda. Kuba nina okusooka okukujjukanyako n'okukukwanagaanyiza ku bwa Tonda osobole okutegeera obulungi amaka nti ensi nago maka. Era omutonzi bw'amala okwekolera amaka ge nga y'ensi, omwo mwe yasinzira okuteekateeka ebintu byonna. Mu kizikiza omwo mwe yatondera omwoyo ogwokubiri nga ye Lumansi, nga maanyi mayambi okumuyambako okugenda okubaako ebiteekebwateekebwa. N'atonda abaana be 7, amayambi 7, emunyenye 7, n'abaana ab'obuwala 7. Oba kiyite nti abaana abalenzi 7, abawala 7, emyoyo emiyambi oba amayembe 7 n'amakyala 7. Omutonzi n'akola gavumenti ya myoyo 30 omugatte, byonna mu mulembe muzigi. Kati omulembe ogwo ogw'ekizikiza omutonzi era mwe yateerawo olukalu n'ennyanja, kye tuyita ku lukalu ne ku lubisi, oba kye tuyita ensi y'obwomwoyo n'ensi y'obukulembeze. Era ensi y'obwomwoyo negabana amazzi, ey'obukulembeze negabana ku lukalu. Kubanga oli ajja buuza nti ate kijja kitya okubanga ku lukalu y'ensi y'obukulembeze, abaffe abakulembeze bakulembererawa. Era ne baba ali ku kizinga, era ekizinga kitudde ku mazzi naye kuliko ettaka, era ali ku lukalu kwe kuli obukulembeze. Kati ennyanja bwa mwoyo. Kati omukulembeze amaze okuteekateeka ebyo byonna, omulembe guviibwamu. Tuyingira omulembe mulawula, mwe yalawulira omwezi, enjuba n'emmunyenye. Omutonzi mu katundu ak'okwana ak'obwangu ak'ekitalo n'awanika emmunyenye, n'awanika enjuba n'agiteeka mu bbanga ku ggulu. N'agiteekako okumasamasa n'engule. N'addira omwezi nagwo n'aguteeka ku ggulu n'obumunyenye. N'addira obumunyenye nabwo ne buweebwa amannya nti ono Sengendo, ono Erifajiri, ono Nabaliyo n'ebirala. Kakati ebyo byonna nga biwedde, omutonzi olw'okuba nti yayambaza ku njuba engule ne bagamba nti oyo ye Sengule. Owuliriza Cow Radio, enkuluze y'obuwangwa n'ennono. Omuwuliriza wa Cow Radio olina akayimba akakunyumidde, olina akayimba koyagala okuddiramu, oba olina akayimba koyagala okusaba. Teekayo okusaba kwo, weereza akameseji ku Cow Radio, tukakuwe era tukakubire mbagirawo. Weebale okuba ng'owuliriza Cow Radio, enkuluze y'obuwangwa n'ennono. Omuwuliriza wa Cow Radio olina kye weebuuza ku buwangwa bwo,
bakuloga naye tumanyi lwaki bakuloga. Olina olutwe nga buli omu olunwe alusimba mu ggwe. Oyagala kudda ku lutembe lwa bajjajjaabo, oba oyagala kumanya nakikwatagana ku lubaale wa kika kyo, na lwaki yagaana okutereera. Tukusaba weekuumire ku Cow Radio, entabiro y'amagezi okumanya n'okutegeera. Cow Radio, enkuluze y'obwangwa n'ennono kwa buli muntu. Olw'okuba yayambaza yateeka emunyenye ku mwezi okugusakatira nti oyo yesekisaka yese mwezi. Era omutonzi naawe w'ekitiibwa nti ye kabaka w'abakabaka, kubanga teriiyo asobola kuteeka ku mwezi, teri asobola kuteeka ku njuba ngule yadde okugituukirira. So ye mu katundu ak'okwana yagiteeka mu bbanga, ye yagirawula mu mulembe mulawula, n'agiteeka ne mu bbanga w'erina okubeera, n'agikwasa n'obudde bwayo ssaawa 12 nti obwo bwa misana, n'addira obw'ekiro n'abuwa omwezi n'emmunyenye nti obwo bwa kiro, ne buddayo bwa kinene, n'addira obw'emisana, olwo ne tuyingira omulembe mulawula. Olwo ne tuyingira omulembe ogwokuna oguyitibwa omutangaavu, nti kawabeewo ekiro kawabeewo emisana. Olwo ne tufuna ennaku 2 mu lunaku lumu, kubanga bwe tuba tuzzeeyo kubala mu masooka g'ensi, ensi erimu olunaku lulimu ennaku 2. 12 hours lunaku ne 12 hours lunaku, ekiro lunaku n'emisana lunaku, kubanga ennaku 2 zaawukana. Ekiro lunaku bwa kinene, emisana bwa bulamu, byawukana. Kyova olaba nti n'amakomera g'ensi agamu agasinga gabala ekiro lunaku n'ekiro lunaku, omuntu ne bamusiba nti bamusalidde mwaka n'asibwayo emyezi nga 7. Byawukana. Bo bannaffe abamu basobola okubitegeera ne babyekuumirako, naye ffe ne tubuzaawuzibwa ne tubikyawa ne tubireka, ne tulekayo obuwangwa bwaffe, ne twerabira buli kimu ne kifaafaagana. Olaba nti awo wonna wonna nga wawedde. Abantu balwanya nnyo okulinnya ebizungirizi, bawo bastonants balinnya ebizungirizi, bayaayaana kulaba nti batuuka ku njuba, naye yabalema, kyokka ye yagiteekayo oyo kabaka w'abakabaka. Teri amuwunyamu. So mu myoyo mu bwakabaka tulina emyoyo mingi, bwe tuba tutunulidde bwakabaka bwa myoyo mingi. Naye ye alina bye yakola nga bibye yabyesigaliza ebimufuula kabaka w'abakabaka. Bakabaka abalala bonna baliwo oluvannyuma lwe. Njogera ku ndawula gguluddene. Nkyayesa makaage kubanga ensi maka. Nkulaga ebyajja biteekebwateekebwa mu nsi eno by'otagenda kuddamu kulaba, bitaliddamu kulabikaku. Ebyo byateekebwateekebwa byamala. Tuvudde ku mulembe mutangaavu, tugenze ku mulembe ogwokutaano, omutonzi awamu n'ezzadde lye bagamba nti ensi eno kebeeremu ebiramu. Kubanga ensi erina ebitundu 2. Ensi erina ekitundu eky'obutonzi, erina ekitundu eky'obuzadde, ng'obutonzi y'ensi n'okujjula kwayo. Ekitundu eky'obuzadde kyekyo ekitundu eky'obuzaale, ekitundu ekyokuviisaamu ekyokwala, era ekitundu eky'obulamu oba ekijjudde obulamu oba eky'ebiramu. Bwe njogera ku buzaale njogera ku ggwe, njogera ku bimera, njogera ku binyonyi n'ebirala. Era omutonzi ye yennyini asalawo mu bw'omutonzi mu kiti mwe yali atudde yeekankamulamu ettondo. Olwo tutegeera nti atudde mu kitundu kya bwataata, ne yeekankamulamu ettondo, ettondo ne lifuka ekiba liba ne lifuka eggi, olwo ate nadda mu kitundu eky'obwamaama, kubanga byombi bibye. Bw'abanga yeentandikwa ate yenkomerero, ekitegeeza ye maama ate ye taata. Munnange nga emyoyo girina abaana bamaamira ggi. Eggi nga likula, eggi nga lyabika, era waliwo okuwuuma n'okusiiya n'okubwatuka mu nsi.
genda ku lusozi bugabo ewakira omugabo gw'omuntu ku lusozi Walusinsi Emirinze ebyo nojja kubiraba awali ejjalulizo eryavaamu ebiramu ebyasaasaanira mu nsi yonna ngozeeyo n'olaba kye bayita Sahara Pump Theory ng'ogenze n'osoma ebiramu byasaasaana bitya mu nsi yonna okusinza ku ye omuzungu kye yawandiikako kubanga byatandikira mu kifo kimu tebyatandikira mu nsi yonna ng'emiti gyatandikira mu Amerika gitandikira wanedda byatandikira mu kifo kimu kyokka gwaganya okukkiriza mu buwangwa bwo byatandikira na wano wammwe kati ebintu ebirala bizze biteekebwawo bizze byongera okusaasaana oba n'okufunamu species ze tuyinza okugamba nti endala ng'olubereberye bwataaliwo omuntu muzungu oluvannyuma n'amala n'ava mu ggwe ng'olubereberye bwataaliwo miti gimu naye ne bakola grafting ne aerial oba aerialing oba kiyita plant aerialing ndozani ene katugere ku grafting yekka nti kati abantu bannasayansi abakoze agriculture balinayo nekibayita grafting n'asala omuti guno n'agugatta n'omulala n'afunamu buliidi y'ekibala ekirala naye ng'olubereberye ebyo tebyaliwo naye abantu olw'okuba nti Katonda yabawa ku buyinza batudde mu kifaananyi kye nabo bagenze bateekawo obutonzi n'obuvumbuzi obw'enjawulo ogutali musango senga oba tususse nnyo ku kigwanidde ng'abamu abakuliza abaana mu ccupa obagezezzaako nnyo okwagala okunoonya ennyo obw'omutonzi ate obwo okutuuka we bandiyise okuvuga ebizizo okgenda ku njuba ne bamaliza nga babizza horizon layers omusana ne gutandika okutwokya ogutaaliwo nnyo wano oba bonna bonna agezaako kunyiiza bwa mutonzi omutonzi oluvannyuma nnyo ng'eggi limaze okwabika livuddemu ebiramu ategeeza omwana we Musoke ye mubereberye musooka mwana wange nkumanyiddemu ebyensi n'eggulu abalinoonya tebalindaba wabula bayitanga mu ggwe ne yeeyongerayo mu ggulumizo bwe yeeyongera mu ggulumizo gwe lyoyita eggulu mwanattu ekikola kiri ekyokkankamukamu ettondo ekyo kyekikolwa eky'obwattonda kubanga ettondo lyatondawo ebiramu obwo bwe bwattonda lyatondawo ebiramu mu maka mwe yali ali era obwattonda nga bumaze okukankamukamu ettondo obubereberye bukankamusamu ettondo omujjudde amaanyi ettondo omwava ebiramu buze muwejji obwo bwamaama ensi neesigala ng'etudde mu kitiibwa kya bwamaama era obwakatonda ne busigala nnyo mu bamaama obwattonda ne butula mu bataata tino omutonzi yennyini yalina okusooka okuddako mu kitundu eky'obwamaama okusobola okubeesaawo ebiramu ekitegeeza awatali bwamaama ebiramu wayinza okuba mpaawo kaaga oba woyinza kubisanga kakati bw'ategedde olwaleero nga nkweserezaako paka ku bwattonda bwavaawa n'amaka era bikwatagana obwattonda bwennyini bwe bwasooka okukola amaka gaabwo nga y'ensi kaakati otegedde bulungi nti gwe omusajja otuddemu obwataata gwe omusajja taata okankamukamu ttondo ne ligenda ebuziba mu bwamaama ekitegeeza omaze okukitegeera nti n'amaka ago g'ozimbye mu maka ga Ttonda kubanga amaka ga Ttonda y'ensi ate nawe mu nsi nawe n'ozimbamu mu maka ago nawe n'ozimbamu amaka agago amatono kubanga gwe amaka agago tegasobola kujjuza nsi kati bw'ozimbamu amaka agago omwo mw'owangaalira n'omwagalwawo ne mukyalawo n'abaana obwo obwattonda obutudde mu gwe n'obwakatonda obutudde mu mukyala ekitegeeza bulina okukola ebyo ebikwatagana butereevu okukuuma okupulizaavinga okussa ekitiibwa mu bwattonda buli eri obubereberye so senga osinziira mu makaago n'otandika okuvvoola obutalabawo okwonoona ekitiibwa ky'obutonzi gwasaanyaawo entobazi gwasaanyaawo ebibira n'ebirala gwalumbye ensozi obukkalizo bw'amaanyi ago ag'obutonzi muziguze muzisenze muzimazeewo n'ebirala kitegeeza okoze kibi era kyamaanyi nnyo okusinziira mu makaaga agali mu maka amanene nga y'ensi okusaanyaawo obutonzi kubanga obutonzi y'ensi n'okujjula kwayo
era gwe gumu ku musango gwawangaalira mu kayumbako ne bwebeera kalina mu maaso g'omutonzi yakalabanga kasiisira. Ne bw'oba oswa kalina ze bayita high skyscrapers ye era akalabanga kasiisira kubanga teri aswana kuzimba nju emu nejjula kyalo kimu. Kyokka ye amakaage awo mutonzi nsi yonna ye gaali makaage era ng'asobola okulaba ekiri mu Amerika, ekiri e China, ekiri e Uganda, ekiri e Rwanda, ekiri e Kalamoja. Gwe bw'oba osobola okuzibira bw'ati maaso mu kizikiza n'otalaba nti maaso go tigakoma, ye ate omutonzi buli wamu yali alabawo era buli awali endebolebo yonna, awali omugga, awali buli kimu, ye nannyini nsi, nannyini maka ye alabawo kubanga omuntu amakaaga aba agamanyi. Nga naawe omusajja bw'omanyi mu makaago nti amakaaga galimu ebisenge, oyo nakubuuzabuuza kibuuzo mu makaago mulimu ebisenge bimeka, teweetaaga na kubala bisatu n'efumbiro limu n'ebirala kugamba obimanyi. N'abamu bamanyi n'amataffaali agazimba amaka gaabwe ti amaka ge nagakozesa amataffaali 5,000. Kakati gwoba osobodde okumanya mu bwattonda obukankamukamu ettonda obukutuddemu, osobodde okumanya n'ebyazimba enjuuyo, kitegeeza n'obw'omutonzi buli obubereberye obwattonda bumanyi bulungi nnyo ensi eno obugazi bwayo wa weekoma n'empagi ewaniridde eggulu yamanyi weeri gwe tomanyi kubanga yo liriko empagi erigiwaniridde wabula gwe tomanyi. Kati obwo bwe bulina enkizo ku buli nsonga, ku buli kintu kyonna. Ye nannyini maka atasobola kugamba nti tagamanyi, buli wamu amanyiiwo. Amanyi we gakoma, we gava, we gatandikira ne we gakoma. Era ne we yagatandikira okugatonda okugazimba agamanyi nga naye womanya nti ennyumba eno baatandika na musingi ludda luno, kati n'omutonzi naye amanyi. Kakati tusaanye kubeera mu maka gano amatono agazimbiddwa mu maka g'omukulu okutuukiriza ebigendererwa by'omukulu ebyateesaawo amaka ago amanene. Omwana omulenzi kitaawo bw'aba akusalidde ku ttaka n'ova mu maka ga kitaawo kuba kati olwo eba efuuse enju ti nze nva mu nnyumba ya gundi oyo yabeera kitaawo, oteekeddwa okukola by'okola mu maka go nga biweesa enju ya kitaawo ekitiibwa. So buli lw'okola nga tebiweesa nju ya kitaawo kitiibwa oba omaze okufuuka kasobeza nga ekiwalaata ky'embuzi ekiri kukwata mu kyenyi kikwata ku magulu. Eyo yeyandibadde order of the day, yenteekateeka ennungi malidaadi ey'omutonzi etaliiko kwebonanya kwonna. Senga tutuukiriza ebyo ng'omutonzi waffe bwe yabiteekateeka ne tussa buli kimu mu nkola, ne twagala nnyo ensi ye, ne twagala nnyo amaka ge, tusooke twagala ennyo nga tetunayagala na kusuusuuta nnyo maka gaffe ge tulina, ffe ge tuzimbye obusiisira bwaffe ye bw'alabanga akasiisira. Olw'okuba oli mu lubiri naye yeewuwe kasiisira, sooka oyagale nnyo amaka go Tonda nga yensi. Onaagaagala otya? Ebintu bingi ebikulaga nti yagadde nnyo amaka g'omutonzi. Yagatonderamu ebisolo, gwe ebisolo obirunda obirina. Yagatonderamu ebinyonyi, gwe obirina. Yateekamu ebimu emizizo ebitaliibwa ebyali mu ndya 5, gwe lwaki obirya. Yagatonderamu emiti, gwe emiti ogisimbye oba oli kaweefuba okugitema n'ogisaanyaawo. Yagatonderamu enzizi, muzikuumye nga muzirekeddeko abantu. Kubanga oluzzi mukimanyi bulungi luvaamu amazzi, ate amazzi bwe bulamu. Buli lw'opulizaavinga nature oba buli lw'opulizaavinga oba buli lw'okuuma obutonzi oba weenyigidde butereevu mu kwagala n'okutuukiriza enteekateeka z'amaka g'omukulu ffe mwe tutuula ffenna. Olwo kitegeeza n'amaka ago gajja kukwanguyira okuteekateeka. N'atonda ebibala naye gwe n'ozimba amaka oli ku maka ettaka gaggadde naye tolinawo yadde omuti gw'omuyembe yadde ogwa ffene yadde egw'ekibala kyonna. Ogenda okwejjukiriza ng'endwadde abantu bo beetaaga simanya minerals mu mubiri, beetaaga ebiriisa n'ebirala kubanga
wasooka kwegaana bwa mutonzi, wasooka kwonoona amaka ga mutonzi. Buli oyonoona amaka g'omutonzi naawe oba ojja kwonooneka, kubanga ojja kuyitibwa wayonooneka. Tuse nnyo ebyo kitaffe omutonzi Mbwattonda bye yagereka era bye yateekateeka mu masooka g'ensi, kubanga ente ttaano zino ezaalimu ebisolo n'ebimera n'omuntu yajja na luvannyuma ne bimukwasibwa okubirabirira, okubikuuma n'okubifuga. Kyokka ggwe bw'oba n'akabuzi bw'okajjawo tozzaawo kalala, naye ng'ate kateekeddwa okubaawo kubanga kateekebwawo olw'ensonga. Otuukiriza kitiibwa kya mutonzi, okuuma amaka g'omutonzi, kubanga kisolo bwe kinaavaamu obusa oba nkoko nga toteekako ku kitooka ate ng'ettooka olya. Ogwo nno gubadde omulamwa gwaffe ogwokutaano wansi w'ekigambo maka, ge twategeera nti ge makkalizo, makambwe, makambuzi, makangavuzi, makakaalukanyi, oba ow'okuba amakanda, oba amakandaalizi, oba amakandaalizo. Awo woowummulira w'okubenda newakubadde oli mulalu ng'osula ku kkubo, era awo woosula osobola okutambula emmayiro n'emmayiro n'ebintu byo. Tulaba bangi abamu ne batambula ne kasasiro waabwe naye era n'amaani addayo waasula nga mulalu. Mwanattu era naye anoonya kuddayo mu maka ge, era ogenda okuba nga yeesuliza ebiveera n'ebiraalo ng'osa amaka ge waasula. N'ebinyonyi kitambula ne kigenda kiriira ebule n'ebweya, entozitoozi n'egenda etoolatoola ebule n'ebweya n'endiira bule, ne bw'eba ekutudde era emaliriza ezzeeyo gyesula ewaayo, kubanga buli kintu kirina amaka ate buli kintu kimanya amaka gaakyo. Mulabire ku nkoko nti enkoko olwaleero efuluma mu matulutulu, kyokka weemala okufuluma mu matulutulu mwanattu ate olw'eggulu ogenda okulaba ng'ekomyewo mu maka gaayo tebulangako amakulu. Naffe abagenda ewa butadda ne tusuulawo amaka twefaananyiriza enkoko tesuulawo maka gaayo era egenda nga bwekomawo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tusigazaayo akatwe kamu akajja okubeeramu amaka n'eddiini era n'okujja okubeeramu ekigambo nti lubaala akwatagana n'amaka era ddi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mwenna abeekumbidde ku kaawululereetu, nze kabona wamwe kabona Katonda, kabona Kayondo Kawumpuliru ku mpagala, abankuumire abagabirire oyo Tonda w'abajjajjaffe kiwa mirembe, abampeera emirembe n'emigereko gyammwe, buli omu afune ku bibala by'entuyo era buli omu agabane butereevu ku birooto bye eby'essanyu. Eby'entiisa bambi abataasa abakingiriza ebizibu kibi kigwana wala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tukomye wano olwaleero, mbaagaliza akawungeezi akalungi. Weebale okuwuliriza Cow Radio, tusiima, tusanyuka era mwebalire ddala. Gwasubiddwa pulogulaamu yaffe eyo weekuumire ku Cow Radio ejja kuba eddibwamu mu pulogulaamu zaffe endala oba ejja kuba eteekebwa mu podcast ng'osobola okugiwanula n'ogiwuliriza essaawa yonna mu budde bwo obw'eddembe. Weekuumire ku Cow Radio, ebingi ebinyuma bikyajja. Ibye batukolera eno tusiima ffe abazzukulu, emirimu gye bakola mirungi giyamba ffe ng'abantu bawanirira tulema okuyuga tukume. Nze nkakasa obulungi bwabwe mwakitalo okusinga byonna, mugeraageranye ku kinze nga siraba kisinga. Mwebale bajjajja tusiima, mwebale okukola n'okukuuma, mwebale bajjajja tusiima, mwebale okukola n'okukuuma, mwebale nnyo okutuwa emikisa, mwebale okukola n'okukuuma, mwebale nnyo okutuwa embejja, mwebale okukola n'okukuuma, mwebale n'okutuwa obuwanguzi, mwebale okukola n'okukuuma. Katonda bwe yatonda abantu najja yawula mabala gaabwe, tulina ebbala ly'abeerera n'abaddugavu. Abeeru baabakwasa Yesu nga yajja okubayamba, fe ne batukwasa owaffe era ng'abaddugavu.
abazungu olwajja muno balwana nnyo okutukyusa tugoberere ebyabwe ate ebyaffe tusuule ab'emitima egy'emyangu baasalawo ne bakyuka ne bookya n'ebiggwa byabwe ogwo nno musango basaasira nnyabo abaasalawo okwekyusa ku ssaawa y'okufa waliwo ebyewuunyo mulinoonya abaddugavu nga gye mwakwata wala nnyo muliko abattwawa mu kaseera ako mwebale banjanja tusiima mwebale okukola n'okukuuma mwebale banjanja tusiima mwebale okukola n'okukuuma mwebale nnyo okutuwa emikisa mwebale okukola n'okukuuma mwebale nnyo okutuwa embejja mwebale okukola n'okukuuma mwebale n'okutuwa obuwanguzi mwebale okukola n'okukuuma yogera ntyanze olw'emirimu egyo gye bakola abalala tebamanyi nti balwana ate nga bakoowa njagala nnyo weebuuze nti gwe omuntu obuntu ekikuwaga amagezi agalowooza bulijjo n'ekikuwa kala amaanyi n'osobola okwekolera n'obeera n'entegeka ezikuyamba mu byonna bajjajja be bakola emirimu be batambuza buli muntu be bamuwonya n'endwadde oluusi nga ziganye batukwatirako ne mu mirimu we biganye ne balongoosa bakolera ddala si kulimbera naawo onyirire ndijjukira lwe nnali ebuziba ng'ennyanja efuukuuse eryato lyatudima ng'ate okuuga simanyize gaali maanyi gaani ago agansobozesa okubaawo ng'olwo ndi mu mazzi gantwala nga bwe gazza amaanyi gaabwe bambi mbagasindika agatuuka olwo ndiva ku kyo bayita sitaani nange nga be bannyamba mwebale banjanja tusiima mwebale okukola n'okukuuma mwebale banjanja tusiima mwebale okukola n'okukuuma mwebale nnyo okutuwa emikisa mwebale okukola n'okukuuma mwebale nnyo okutuwa embejja mwebale okukola n'okukuuma mwebale nnyo okutuwa obuwanguzi mwebale okukola n'okukuuma wabayita basitaani wamma kano ke kaseera olongoose mu bigambo kuba okitegedde wabayita basitaani kano ke kadde olongoose mu njogera kuba okitegedde abo b'oyita sitaani bakuwanguza emisango oluusi nga gibadde ginaasinga gwe bakusibe be bakuwonya n'endwadde ezikulumba zikunyige be bategulula emitego egitegwa ggwe ogwemu bwejjukira omuzaano b'omutabaazi n'ojja obulwa omwana mukasa yakuwezadde era naawe ojaganye nange kyenva mbagulumiza nti olw'emirimu gyabwe kuba gy'amaanyi mwebale